yakute kako kamera kubanga tetuina masanyalaze wani waka era nsuubira nti ne bwe ngiteekako nga temundaba لا ne bwe بأس ngite شيخ. muba temundaba wakati kweri naye siraba nange siraba wano بسينا بزور مكدوف. amatenda amalungi tugatendere ne Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba Allah sokusasira n'emirembe ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abantu b'enju ye basuhaba be n'abakkiriza bonna ila yaumi ddiini olwaleero tugenda kwogera butya abasiraamu bwe balina okukolagana n'abatali basiraamu fi a'yadihim singa abatali basiraamu babeera bali mu kujaguza oba nga bali mu yidi zaabwe gwe ng'omusiraamu oteekeddwa kukolagana otya n'atali musiraamu ku lunaku lwatali musiraamu olwa yidi ensonga eno ekituufu kiri nti mpanvu naye tugenda kugifunza ate mu kugifunza tukakase nti bitegeerekeka biidhinillahi subhanahu wa ta'ala ekisooka tugenda kulaba musharakatu alkuffar fi a'yadihim ghayri ibadiyya okwegatta n'abatali basiraamu mu kujaguza oba mu kukuza ennaku zaabwe enkulu naye nga ennaku ezo si za kusinza okwegatta n'abatali basiraamu nga balina olunaku olukulu lwe bakuza naye ng'olunaku olwo lwe bakuza tebalukuza na kigendererwa kya kusinza ekyo kye tugenda okusooka okwogerako simanyi oba mukitegedde barakallahu fikum bwe mba temukitegedde nga nsooka nziramu kinnyonnyola ebiddako bisobole okutegeerekeka kitegeerekese wangi Estou mudado. ok omusiraamu awangaalira mu nsi erimu abatali basiraamu ng'abatali basiraamu abo balina ennaku ze bakuza naye ng'ennaku ezo ze bakuza
tebazikuza na kigendererwa kyakuba nti nno basinza Katonda mu kukuza kwabwe ennaku ezo, nga si ibaada eri abo abatali basiraamu mu kukuza kwabwe ennaku ezo ze bakuza. Abaffe kiri kiti eri omusiraamu okuba nti nno yeetaba wamu nabo mu kukuza ennaku ezo ezitali connected ku kusinza. Ekyokulabirako nga Christmas afwana nedda, ekyokulabirako nga Mother's Day, Eidul olunaku lw'abamaama, oba Father's Day n'ebirala ebiri mu kategori eyo, ng'abatali basiraamu babikuza naye nga mu kubikuza tebagendereddeemu kusinza. Okwanukula nti ennaku ezikuzibwa abatali basiraamu nga tebazigendereddeemu kusinza zaawulwamu emiteeko ebiri. Ebikujjuko ebitegekebwa abatali basiraamu nga tebigendereddwamu kusinza Katonda byawulwamu emiteeko ebiri. Omuteeko ogusooka gwe gwa al a'yaadu al mukhtassa bihim, zennaku abatali basiraamu abo ze bakuza naye nga zeeyawulidde bo tebazigendereddeemu kusinza, bazikuza naye zeeyawulidde bo. Ennaku ezo bwe ng'omusiraamu tokkirizibwa kwetaba wamu n'abatali basiraamu mu kuzikuza, kubanga bw'oneetaba wamu nabo mu kuzikuza ojja kuba obeefaanaanyiriza. So ng'ate eddiini yaffe Busiraamu yatuziyiza ne ssekuziyiza yenna okwefaanaanyiriza abatali basiraamu. Mu hadithi ya Abdullahi ibn Umar, omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama yagamba nti man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, omuntu yenna yeefaanaanyiriza ekibinja ky'abantu abeera wa mukyo. Omuntu yenna eyeeyisa nga abantu abamu bwe beeyisa, omuntu oyo abalibwa nti wa mubo. Omuntu yenna akola ng'ekibinja ky'abantu ekimu bwe kikola, omuntu oyo abalibwa nti wa mu kibinja ekyo. Omuntu yenna eyeefaanaanyiriza ekibinja ky'abantu, Allah subhana wa ta'ala amubala nti wa mu bantu abo be yeeyisizza nga bo be yeefaanaanyiriza. Kaakati omusiraamu takkirizibwa kwetaba wamu n'abatali basiraamu ng'abatali basiraamu bano bajaganya bakuza olunaku olweyawulidde bo lwabo abatali basiraamu lweyawulidde bo, naye nga olunaku olwo lwe bajaganya lwe bakuza tebalujaguza tebalukuza lwakuba nti nno basinza nalwo Katonda. Ekyokulabirako olunaku lw'abamaama ewaffe mu Busiraamu teruliiyo. Mu Busiraamu olunaku olwo teruliiyo era terumanyiddwa. Lunaku ensibuko yaabwo ensibuko yaalwo si Busiraamu. Omwaka gwonna ennaku ezigulimu tuteekeddwa okuba nti nno tuyisa bulungi bamaama baffe muzo. Tetulinaayo olunaku ng'olunaku olwo lweyawulidde nga lwakulongoosa eri bamaama. Tetulinaayo. Omusiraamu okubirizibwa buli lunaku
okuba nti n'olongoosa eri mukaddewo, okubirizibwa okulongoosa eri maama wo buli lunaku. Si kulondayo olunaku lumu lwokka mu mwaka nti mu lunaku olwo mw'ogenda okulagira maama wo laavu, mw'ogenda okulagira maama wo omukwano, mw'ogenda okulongooseza eri maama wo. Ekyo tetukirina, ekyo tetukirina. Kati ensibuko y'olunaku olwo Idul Um, olunaku lwa bamaama, si busiraamu, wabula ensibuko yaalwo bannaffe bali abatali basiraamu. Kati olunaku olwo lweyawulidde bo, era ggwe ng'omusiraamu tokkirizibwa kwetaba wamu nabo mu kukuza lunaku olwo, kubanga bw'onaakikola ojja kuba obeefaanaanyiriza, ate nga bwe weefaanaanyiriza ekibinja obeera wa mukyo. Ekyokulabirako ekirala, Valentine zidde, olunaku lw'abaagalana, olunaku olwo ensibuko yaalwo si busiraamu, ensibuko yaalwo si busiraamu. Obusiraamu bukubiriza abaagalana okwagalana buli lunaku. Omwagalwa wo okubirizibwa okumulaga omukwano kila siku buli lunaku. Omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yagamba nti khairukum khairukum li ahlihi, asinga obulungi mummwe y'oyo nga bwe babuuza abantu be ani abasingira obulungi mu bantu bonna bagenda kwogerayo ye. Nga bwe tunaabuuza mukyala wo nti muntu ki asinga obulungi gy'oli mu nsi muno ng'agenda kuwaayo linnya lyo, nga bwe tunaabuuza omwami wo nti muntu ki asinga obulungi gy'oli mu nsi muno ng'agenda kuwaayo linnya lyo, era nga singa onaaba ovudde mu nsi muno agenda kulaba ng'afiiriddwa omuntu ataddizikwawo. Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya, omu ku bakyala b'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nga tannaba kufuuka mukyala wa nnabbi, yali mukyala wa Abu Salama. Abu Salama n'afa ng'afiiridde mu lutalo. Ummu Salama bwe yategeera ku kufa kwa bbaawe yanakuwala nnyo, wabula waliwo ebigambo bye yali yayiga ku mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama ng'omusiraamu ebigambo ebyo byateekeddwa okwogera singa omusiiba gubeera gumutuuseeko. Era mu kiseera ekyo ng'afiiriddwa bbaawe, Allah yamujjukiza ebigambo ebyo nabbi byeyali yamuyigiriza. Ebigambo bitya? Ebigambo ebyo bigamba nti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma khlif li fi musibati, allahumma ajirni fi musibati wa khluf li khayran minha. Ay Allah subhanahu wa ta'ala, nkusaba ompe mpeera olw'omusiiba guno oguntuuseeko, gumpeemu empeera, gumpeemu obulungi, kubanga buli kintu kyonna ekituuka ku musiraamu, omusiraamu akifunamu empeera. Buli kintu kyonna ekituuka ku musiraamu, omusiraamu akifunamu empeera. Tekubeere kukoowa, kekubeere kweraliikirira, kekubeere kunakuwala, n'ebirala ebifaanaganako ebityo. Ayi Allah, omusiiba guno gumpeemu empeera. Singa nnaaba ngumiikirizza, obugumiikiriza bwe nnaaba nkoze bumpeemu empeera, ate ompanyisizeemu ekisinga kino kyenfiiriddwa obulungi. Wabula ebigambo ebyo nga Ummu Salama tannaba kubyogera, yavaamu ekigambo ekigamba nti nno, waman huwa khair min abi Salama, ddala ddala ŋŋenda kusaba Allah ampanyisizeemu, ampe ekisinga obulungi kyenfiiriddwa, ampe ekisinga kyenfiiriddwa obulungi. Naye ddala ddala mu bantu abasigadde ku nsi ani asinga Abu Salama obulungi? Yakubakuba bw'ati tochi mu bantu abaali basigadde ku nsi oluvannyuma lw'okufiirwa bbaawe, nga talabawo muntu n'omu, nga talabawo musajja n'omu asinga Abu Salama bulungi. Ekyo kiva ku ki? Kiva ku mpisa omuntu gy'aba ayisaamu munne. Neetuuka okuba nti n'empisa eyemulowoozesa nti ono kaavuddewo, sigenda kufuna musajja mulala amusinga. Naye bwe yasaba edduwa eyo, Allah subhanahu wa ta'ala n'amuwa ekisinga Abu Salama, bal ekisinga abasajja bonna, bal ekisinga ebitonde byonna obulungi, nga naye ye mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
So omubaka alayhi salatu wassalamu yagamba nti asinga obulungi mummwe y'oyo nga bwe babuuza abantu b'ekeewuwe nti ani asinga obulungi gye bali nga bagenda kuwaayo linnya lye bagenda kwogera ye khairukum khairukum li ahlihi. Omubaka alayhi salatu wassalamu n'agamba nti wa ana nange Muhammad singa munaabuuza abantu b'ekeewange ani asinga obulungi gye bali mu bantu bonna yagamba nti wa ana khairukum li ahli mwenna abali wano mbasinga obulungi eri abantu bange. Amakulu nti bwe mubuuza abantu bange ani abasingira obulungi mu bantu bonna bonna bagenda kubawa bagenda kubawa nze bagenda kuwaayo linnya lyange. So obusiraamu butukubiriza okuba nti nno twagala abantu baffe twagala abaagalwa baffe buli lunaku si kulonda mu lunaku lumu mu mwaka nti olunaku olwo mw'ogenda okulagira mukyala wo oba omwami w'omukwano nti mu lunaku olwo mw'ogenda okulagira omwana w'omukwano oba kitaawo oba maamawo kubanga olunaku olwo silubeera lwa bafumbo bokka lubeera lw'abaagalana bonna osobola okuba nga ggwe omuntu gw'osinga okwagala maamawo mu lunaku olwo bakugamba nti mulage omukwano olunaku lwa Valentine zidde. Naye ffe obusiraamu si bwe butyo bwe busomesa. Omuntu oteekeddwa okumwagala buli lunaku era oteekeddwa okufuba okulaba nga omukwano wakatiwo naye gudda bujja buli lunaku. Oteekeddwa okukakasa nti nno mu kifuba kye awulira okwagala kujaali buli lunaku ekyo ateekeddwa okukifiiringa ateekeddwa okukifiiringa n'akakasa nti ali loved ayagalwa buli lunaku si kulondayo olunaku lumu mu mwaka n'oba nga mugenda okumulagira omuki mugenda okumulagira omukwano. So ekikolo ensibuko y'olunaku olwo Valentine's Day si ffe basiraamu ensibuko yaalwo bannaffe bali abatali basiraamu ate si mu Bayibuli oba mu bitabo byabwe ebitukuvu aa wabula balina ekyafaayo awo kye banyumya ku musajja sima bamuyita Valentine n'ebifaanaganako weebityo n'ebifaanaganako weebityo kati ensibuko y'olunaku olwo si ffe abasiraamu lunaku lweyawulidde bannaffe bali lubeeyawulidde ffe abantu baffe tuteekwa bbaraga mukwano n'olwaleero newankubadde ng'olunaku olwo terunaba kutuuka n'enkya tulina obbaraga omukwano n'ekwosa enkya naluli n'omwezi ogujja tuteekwa okubaraga omukwano abantu baffe abaagalwa baffe. So olunaku olwo ffe ng'abasiraamu si lwaffe era omuntu yenna ayeetaba awamu n'abatali basiraamu mu kulukuza abeera abeefaananyiriza era Allah subhanahu wa ta'ala amubala wamu nabo amubala wamu nabo. Banna ebyo njogera bitegereka bulungi. Wanji? Yes, Sheikh. Ngambye nti nno Idi z'abatali basiraamu ennaku enkulu z'abatali basiraamu nga tezigendereddwamu kusinza Allah zaawulwamu emiteeko emeka? Emiteeko ebiri. Omuteeko ogusooka gwe guliwa? Shey, erinnya mu Luwarabu liyinza okuba nali misinze naye Kaka nga njagala mu Luganda. omuteeko ogusooka celebrations ezibeera carried out nga tebazeemigidda mu ibaada nga tebagendereddemu kusinza. Anti ezo ze tugambye nti zaawulwamu emiteeko ebiri. Omuteeko ogusooka gwe guliwa? Celebrations ezikuzibwa abatali basiraamu nam naye nga tezigendereddwamu kusinza Katonda nga tezigendereddwamu kusinza Allah. Celebrations ezo tugambye nti zaawulwamu emirundi ebiri. Omuteeko ogusooka gwe guliwa? Is really exclusive to them.
ezeeyawulidde bo ng'ensibuko yaazo bo ng'ensibuko yaazo bo zeeyawulidde bo tuteekeddwa okuzibalekera tuleme okubeefaanaanyiriza. Eyo pointi bannaye mugitegeere era mugitegeere. Omuteeko namba bbiri ogw'ebikujjuko ebitegekebwa abatali basiraamu naye nga tebigendereddwamu kusinza Allah, nga tebigendereddwamu kusinza Katonda, by'ebikujjuko al a'yad allati la takhtasu bihim, nga tebyeyawulidde bo. Celebrations naye nga tezeeyawulidde bo ate nga tezigendereddwamu kusinza Katonda. Ntegerekese bannaaye, ekyokulabirako ekyokulabirako annika mu Luganda kwe kuwasa, okuwasa abatali basiraamu singa omu kuba ategeka omukolo nga gwakuwasa omukazi agenda kufumbirwa, omusajja agenda kuwasa ne bategekawo kapate walima omukolo oluvannyuma lw'okumaliriza biri byonna ebyabwe ebyogenda mu kyaki twala tugende, ne bategekawo omukolo kuliisa ku bantu mmere abantu balye banywe. Omukolo ogwo gwe ng'omusiraamu tewali mutawaana kuba nti nno ogendayo singa obeera oyitiddwa, singa obeera oyitiddwa tekiyina mutawaana, kikkirizibwa gy'oli okugendayo kubanga omukolo ogwo tegweyawulidde bo ate tebagugendereddeemu kusinza. Awo oteekawo n'ebyokulabirako ebirala, asobola okuba nga omukatuli kyono yamaliriza ennyumba ye, mu kumaliriza ennyumba ye n'ayagala aliise ku bantu essanyu lyamuyiyize, n'ayagala ategekeyaawo ekijjulo abantu balye emmere, abantu balye emmere. Okategedde mu bantu abaayitiddwa naawe n'obanga mwoli tekiyina mutawaana okugendayo ew'omuntu oyo eyakuyise olw'okumusanyukirako okuba nti yamaliriza ennyumba ye era agenda giyingira, tekiyina mutawaana, ekyo tekiyina mutawaana. So emikolo egitegekebwa abatali basiraamu, ebikujjuko ebitegekebwa abatali basiraamu nga tebigendereddwamu kusinza Katonda byawulwamu emiteeko ebiri. Omuteeko ogusooka gwe gw'ebikujjuko ebyeyawulidde bo, ogwo omuteeko gwe ng'omusiraamu toteekeddwa kwetaba wamu nabo mu gwo. Omuteeko namba bbiri gwe muteeko ogw'ebikujjuko bye bategeka nga ebikujjuko ebyo tebigendereddwamu kusinza Katonda ate nga tebyeyawulidde bo, ebyo bifaanaganako ebityo gwe ng'omusiraamu okkirizibwa okuba nti nno weetaba wamu nabo singa babeera bakuyise, singa babeera bakuyise. Kansubire nti nno ekyo kitegerekese bulungi. Eyo y'enkolagana gye tuteekeddwa okukolaganamu n'abatali basiraamu, n'abatali basiraamu mu bikujjuko bye bategeka nga tebigendereddwamu kusinza Katonda. Era mu muteeko guno namba bbiri gwe tusembezzaayo, okkirizibwa okuhanna okukongulajuleetinga atali musiraamu mu ekyo ekiba kimutegekesezza omukolo ogwo. Ayinza okuba awasizza n'omuyozaayoza okuba nti nno atuuse ku kkula eryo awasizza, okategedde? Ayinza okuba ayingidde ennyumba n'omwoyozaayoza okuba nti nno asobodde okuba nti nno ennyumba agiyingira
si kyakuzannya ennyumba tezimbika ayinza okuba nga subhanallah asomye abadde agraduatinga n'omwoyo zayoza okutuuka ku kkula eryo ery'okuba nti namaliriza emisomo gye tebirina mutawaana ebyo tebirina mutawaana tugende ku bikujjuko ebitegekebwa abatali basiraamu nga bigendereddwa mu kusinza Katonda ng'ebikujjuko ebyo birina ensibuko oba ekikolo ku ddiini yaabwe ebikujjuko ebitegekebwa abatali basiraamu naye nga birina akakwate kanene ku ddiini yaabwe baneetambulira wamu نعم يمكن تدكون كن كبناك ابي كوجو كيريو بيريمو اومتيكو غومتري غواكوبيري بينو بيو بيريمو اومتيكو غومتري غواكوبيري ايرا بيمانيدوا ekisooka ebeera Easter era nga Easter eyo bagikuza n'ekigendererwa eky'okulaga essanyu nti Mukama waabwe Yesu Kristo mu lunaku olwo yazuukira okuva mu bafu kale olw'okuba nti bwe kityo bwe kyali bajaganya ne basanyuka ne balya ne banywa n'embuutu ne zivuga kubanga omwana w'endaayi Yesu Kristo azuukidde okuva mu bafu tutambula ne tutambula ne tutuuka ku Krismasi Krismasi eyo kiba kikujjuko guba mukolo bannaffe abatali basiraamu gwe bategeka buli nga 25 December okulaga essanyu lyabwe nti Sevia waabwe omutaasa waabwe mu lunaku olwo yazaalibwa balaga okusanyuka kwabwe essanyu lyabwe nti omutaasa waabwe omu yekka bw'ati Katonda gwe yabatumira gwe yabasindikira ajja abafiiririra ebibi byabwe ku musaalaba ku olwo olunaku lwe yazaalibwa kati buli lwe lutuuka balya ne banywa emmere ne bagisindisa bigere embuutu ne zivuga amasanyu ne geetimba ebyenyi byabwe olw'ensonga nti nno Mukama waabwe Yesu Kristu ku olwo olunaku lwe yazaalibwa birthday omusiraamu oteekeddwa okumanya bino wammanga nga tonnaba kwetaba wamu n'abantu abatali basiraamu mu kukuza ennaku ezo n'okuba nti nno ojaganyiza wamu nabo ekisooka omusiraamu tokkirizibwa n'akamu n'ak'eddagala tokkirizibwa n'ak'ettonde okuba nti nno weetaba wamu n'abatali basiraamu mu kukuza ennaku ezo tekikkirizibwa tekikkirizibwa era tekikkirizibwa okwetaba awamu nabo mu kukuza mu kujaganya mu kusanyuka mu kubinuka mu nnaku ezo lwaki tekikkirizibwa
olw'ensonga zino wammanga esooka mu kwetaba wamu ne bannaffe bano abatali basiraamu mu kukuza ennaku ezo mulimu okubeefaanaanyiriza olw'ensonga nti ennaku ezo zeeyawulidde bo zaabwe si za mu ddiini yaffe era eddiini yaffe tezimanyi asulan tezimanyi asulan si za mu ddiini yaffe era eddiini yaffe tezimanyi asulan ekyokubiri zeeyawulidde bo mu mbeera nti nno ezimu bo bennyini be baazeepaatiikirawo bayibuli tezimanyi kati ennaku zino ne zibanga zirimu engeri bbiri ekisooka si zaffe abasiraamu kuraane tezimanyi obusiraamu tebuzimanyi si zaffe abasiraamu ewaffe teziriiyo ekyokubiri mu kuba nti zeeyawulidde batali basiraamu ate mulimu ezimu nga mu kweyawulira batali basiraamu be baazeeyiyiza baatuula wansi ne bazipanga ne bazissaawo ne bayibuli yennyini tezimanyi era ne ku mulembe gwa Yesu Kristo ng'akyaliwo mulamu ennaku ezo zaali tezimanyiddwa so ng'ate Yesu Kristo yawangaala ebbanga ddene ng'ennaku ezo zituuka ne zituuka ne zituuka naye nga tazimanyi nga bwe tugenda okulaba barakallahu fikum kati gwe ng'omusiraamu tokkirizibwa kuyingira mu kintu kino kubanga si kikyo tokkirizibwa kwetaba wamu n'abatali basiraamu nga bakuza ennaku ezaabwe ezitaliza z'abasiraamu era ezitali z'abantu bonna zaabwe kintu kyabwe tewali nsonga ekikuyingizaamu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama naha ummatahu an tashabuhi bighairi almuslimin yaziiza umma ye okwefaanaanyiriza abatali basiraamu hadithi ya ibnu umar twagirabye edda omubaka sallallahu alaihi wasallama yagamba nti man tashabaha biqaumin fahuwa minhum omuntu yenna yeefaanaanyiriza ekibinja abeera wa mu kibinja ekyo kye yeefaanaanyiriza omuntu yenna akoppa enkola y'ekibinja bamutwalira wamu n'ab'ekibinja ekyo kyakoppye wano njagala otegeerewo bw'oti singa ogenda mu kibinja ky'abantu nga balina ennyambala gye bambalamu n'oyambala nga bo bwe bambala omuntu yenna n'akusanga ng'oyambadde mu nnyambala emanyiddwa nti y'abakawubooyi akutwala okuba nti oli mukawubooyi oba nedda munziremu akutwala okuba nti naawe oli mukawubooyi oba nedda kanyumye ekyafaayo ku muntu omuseekarafu oyo amumanyi bamuyita Hafidhu Usama Nuhu nabeerakooko naye wano okumala ekiseera ekiwera naye lumu yava wano budde bwali bwe buti saawa zaalinga mu nnya ng'era bwe ziri n'agenda wabweru mbw agenze kugula eyatayimu eyatayimu mu kugenda okumugula yayambuka eri waggulu ku safaali n'asala n'ekkubo n'adda eri ku sayidi ya Bukeeri akatundu ako konna nga bw'owulira nkoogera k'abamalaaya
bamalaya we bawangalira bakifesi we bawangalira bamalaya we bawangalira bakifesi we babeera kati Usama ava wano agenze kugula ya time ayita ku safari awabeerawo bamalaya asala oluguudo adda ku saidi eri eya Bukeeri Bukeeri awo wonna wabeerawo bamalaya ku satellite awo wonna bamalaya kati waliwo ka mobile money ng'agula ya time bamala okugula ya time ng'atuulako awo oba yali alina gwakubira kakati mu kwogera naye n'atuula awo yali ayambadde ekipale bino bi three quarter nga kimpi bino ebibeere bi three quarter mbimanyi ng'ayambadde n'omujoozi ogw'e Tanzania ng'ataddeko ne kyebisooko kumbe poliisi kwolwo yali etegese ekikwekweto ekyokuyita mu bitundu ebyo okukwata bakifeesi era poliisi bwe yatuuka omu ku be baakwata mwe baakwatira ne Sheikh Hafiz Mulamba Kurani emuli mu mutwe naye ne bamukwatira wamu ne bakifeesi ne bamuteekako empingu mu kumuteekako empingu ensobi gye yakola n'adduka n'empingo poliisi n'eryoka emufubutula emisinde emiyitiriva ne bamukwata bwe bamukwata ne bamukuba olukuba luyitirivu nagenda okumutukako nga yenna azimbagatanye nga yenna azimbagatanye kye njagaddemu ekyo kyekiriwa nti singa Seeka yali ayambadde kanzu ne bwe yandituddewaawo tewandibadde mutawaana naye ennyambala gye yali ayambaddemu ng'efaananira ddala n'ennyambala y'abakifeesi poliisi be yali eyigga era bwe baamutuukako baakwata bukwasi ono kifeesi ne bateekako empingo namujja ku poliisi wali bwe namujja kubanga namulinda ekiro kiramba saamulaba obudde we bwakya ne ndowooza oba yasuze mu muzikiti ne nzikirirayo nga simulabayo ne ndowooza oba yasuzeewa ate nga muno tamanyiimu nnyo ne munoonyeza buli wonna we nali mmusuubira paka omu ku basiraamu bwe yaŋŋamba nti ekikwekweto poliisi yayiseemu ekiro ng'ekwata bakifeesi bayinza okuba baamukutte ŋŋenda okutuuka ku poliisi okukebera mu bitabo ng'erinnya lye teririimu ne baŋŋamba naye waliwo be twakutte nga mu kitabo tetwabawandiise osobola okutuukayo n'olaba oba mu kaduukulu gy'ali ŋŋenda okutuukayo ng'ali mu kaduukulu yenna alinga ekiriga ekikubiddwa enkuba kakati omuntu yenna ekyo ekyafaayo nkinyumiza ku Seeka Usama kuba nkimanyi nti tasobola kunyiiga atasobola kunyiiga omuntu yenna bwe weefaananyiriza ekibinja bateekwa kukubala bateekwa kukutwalira mu kibinja ekyo bateekwa kukutwalira mu kibinja ekyo singa omukazi okeera ku makya n'ogenda n'oyimirira wali bamalaaya we bayimirira n'oyimirirawo ng'era bo nga gw'olina gw'olindiddewo abantu bonna abakuyitako nga baguzi b'amabalaaya tasobola kumala gakuyitako bw'atyo ffa era tu akutuukako bw'ati n'akwetegereza bw'aba alina by'anoonya ku mukazi n'akwetegereza bw'ati bw'alaba ng'omukolera ng'ayogerezeganya naawe kubanga akusanze mu kifo bamalaaya we bayimirira ate naawe oyimiridde naye ng'ate gwe ekikuyimirizaawo si kwetunda wabula ekikuyimirizaawo olina gw'olindiddewo kati ye ate ono bulijjo ayitawo n'atemesa ayitawo n'agula bamalaaya laba bw'asanzeewo omupya n'akwetegereza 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 kumbe gwe olina gw'okoze otya omuntu yenna eyeefaananyiriza ekibinja abeera wa mukyo kaakati omusiraamu singa nga bwe tujja okulaba mu maaso insha allah singa bakusanga ku lunaku lwa Christmas ng'oli mu katale weetala onoonya amatooke amalungi ng'oli mu katale weetala oli mu kunoonya nkoko nsava oli ku bbukya weetala oyagala nnyama eri fresh ng'ate nsava oguze emiceere okwataganye ne fruits ogenda kukola juyisi okoze bino okoze biri
abantu bonna abakulaba ng'oli mukeetalaako mu biseera bya Krismas tebasobola kukitwala nti gw'oli musiraamu. Tebasobola kukitwala nti gw'oli musiraamu. Era singa omuntu omu agamba munne nti oyo musiraamu, agamba nti ate omusiraamu akuza Krismas. Ekyo abantu bonna bakibuuza nti ate omusiraamu akuza Krismas. Era ogenda okulaba nti munne mulimu abasiraamu abazikuza. Mulimu abasiraamu abazikuza. So omuntu yenna yeefaananyiriza ekibinja abeera wa mukyo. Bwe weefaananyiriza abatali basiraamu mu nnaku zaabwe, Allah subhanahu wa ta'ala akubalira wamu nabo, akubalira wamu nabo. Allah subhanahu wa ta'ala farada alaina an naqula fi salatina, yatulaalikako ffe abasiraamu okuba nti nno mu swala zaffe ze tusaala tugamba nti nno ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala addallina. Ekyo Allah yakitulaalikako okuba nti tukyogera mu swala zaffe zonna ze tusaala nga tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala atulungamye eri ekkubo eggolokofu. Sirata alladhina an'amta alayhim, era ekkubo eryo ne tulimulaga Allah kubo ki lye twagala atulungamyeko, ne tumugamba nti tulungamye ku kkubo eryo lye walungamyako abo be wassaako ebyengera bani minannabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin. Ekkubo lye walungamyako bannabbi lyoba otulungamyako. Ekkubo lye walungamyako abalongoofu lyoba otulungamyako lye tuli mu kusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Ne tumugamba nti ghayri almaghdubi alayhim, totulungamya, totuteeka, totussa ku kkubo lyabo be wanyiigira abaliko obusungu bwo, wala ddaallina, era totuteeka mu kkubo lyabo abaabula. Totuteeka mu kkubo lyabo abaabula. Ibn Kathir rahimahullahu tabaraka wa ta'ala yagamba nti nno kullun min alyahudi wannasara maghdubun alayhi, kullun min alyahudi wannasara dallun wa maghdubun alayhi, buli muyahudi era buli munasara buli mukristaayo na buli muyudaaya mubuze era Allah amulinako obusungu. Buli mukristaayo buli muyudaaya mubuze era Allah amulinako obusungu. N'agamba nti nno naye ekitendo ky'okuba nti ekitendo ky'obubuze ikhtaswa binnasara, ekyo kyeyawulira nnyo abanaswara. Ekitendo eky'obubuze kyeyawulira nnyo abanaswara newankubadde nga n'abayahudi nabo baki, nabo babuze. N'agamba nti ate ekitendo ky'okuba nti Allah yanyiigira sifatul ghadab, ekitendo ky'okunyiiga ky'okunyiigira kyeyawulidde nnyo abayahudi, kyeyawulidde nnyo abayahudi newankubadde nga n'abanaswara nabo Allah abalinako obusungu. Bombi abuze era bombi Allah abalinako obusungu, naye obubuze buno bweyawulidde nnyo nnyo abanaswara bano. Era Allah subhanahu wa ta'ala yaboogerako mu suratul maida n'agamba nti nno ng'ayogera ku kibinja ky'abanaswara n'agamba nti nno aye gamba nti kad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawai sabil. Allah subhanahu wa ta'ala yali ayogera ku kibinja abamu bagamba nti baali bayahudi
amanyi batafsiri abamu bagamba nti abaali boogerwako baali bayahudi ate amanyi abalalaga nti abaali boogerwako baali banaswara wabula nga Allah subhanahu wataala ali mu kugamba abanaswara abaaliwo ku mulembe gw'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama baleme wala tattabiu ahwa alladhina kad dallu min qabl ng'ali mu kulabula abanaswara abaaliwo ku mulembe gw'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nti baleme okubeera ng'abanaswara abaaliwo mu mirembe giri egyasooka baali batya kad dallu min qabl baabula mu mbula ey'okulowooza nti Isa mwana wa Allah era ne babula mu mbula ey'okulowooza nti Isa ye Allah mwennyini kati Allah agamba bano abanaswara abaaliwo ku mulembe gwa nnabbi nti baleme okubeera nga bali abanaswara abaasooka abaabula olw'okugamba kwabwe nti Yesu Kristo Katonda olw'okugamba kwabwe nti Yesu Kristo mwana wa Katonda wa adallu kathira bwe baamala okubula ne babuza bangi ekirowoozo ekyo entegeera eyo enzikiriza eyo gye baali bafunye nti Yesu Kristo mwana wa Katonda Yesu Kristo Katonda mwennyini ne bagiteeka mu bantu abalala bangi ne bababuza ne babajja ku mulamu omutuufu gwe baali bateekeddwa okutambulirako wadallu an sawai sabil bo bennyini ne babula ate n'abantu be babuzizza ne babula okuva ku kkubo ettuufu eggolokole baali bateekeddwa okutambulirako abo banaswara mu swala zaffe tusaba Allah ebbanga lyonna aleme okutulungamya okututeeka ku kkubo lyabwe kubanga bwe tunaabeera ku kkubo lyabwe tugenda kubula nga bo bwe baabula abayahudi Allah subhanahu wataala abalinako obusungu nga bwe yagamba Allah tabaraka wataala nti man la'anahu llahu waghadiba alaihi ng'ayogera ku bayahudi yabakolimira Allah subhanahu wataala era abalinako obusungu abayahudi abo yabakolimira Allah jalla jalaluhu era abalinako obusungu Allah tabaraka wataala ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yali annyonnyola aya eyo muhadithi ya Adi bin Hatim radiyallahu anhu yagamba nti al maghdubu alaihim hum al yahud Allah bayinako obusungu bwe yanyiigira be bayahudi wadalluna hum an nasara ate abaabula be banaswara ababula be banaswara abayahudi Allah bayinako obusungu abanaswara ababula babuze kati muswala zaffe Allah okututeerawo n'akitufuulira kya bwatteeka okuba nti nno tusaba atulungamye ku kkubo eggolokofu ekkubo lye yalungamizaako bannabbi ekkubo lye yalungamizaako abalongoofu bonna era ne tumwegayirira ne ssekwegayirira yenna ne tumusaba mu buli kiswala gye tusaala atutaasa atuwonye atwesambye atuteeke bunaayira ekkubo lyabo baalinako obusungu nga nabo be bayahudi era atwesambye ekkubo lyabo abaabula nga nabo be banaswara nga nabo be banaswara ekyo kyalimu okututegeeza nti ffe ng'abasiraamu tuteekeddwa okusala amagezi gonna agasobose okwewala okwefaanaanyiriza abantu abo kubanga mu kubeefaanaanyiriza tubeera kyetutuukiriza kusaba kwaffe kwe tusaba Allah atutaase era atuwonye amakubo g'abantu abo ababiri tuba tetutuukiriza kusaba kwaffe kubanga mu kumusaba atutaase amakubo g'abo abaabula n'amakubo gaabo balinako obusungu kiba kitegeeza kumusaba Allah atutaase enkola zaabwe n'enzikiriza zaabwe era atutaase n'okubafaanana kubanga bwe tunaabafaanana ne tukola ebyo ebyeyawulidde bo tugenda kubeera nga tubalibwa wamu nabo mu kubalibwa wamu nabo kitegeeza ki nti naffe Allah agenda kutunyiigira
Allah subhanahu wa ta'ala naffe agenda kututeeka mu babuze. Muntegedde bannange. حديث ابن عباس رضي الله عنهما أقام تنبك محمد صلى الله عليه وسلم يا قام ليس منا من عمل بسنة غيرنا حديث يو إمام الطبراني يجريت ده مكتبه شيء معجم الكبير نمعجم الأوسط إيش إمام الطبراني رحمه الله تبارك وتعالى إلى محمد ناس الدين البان رحمه الله حديث يناجي حسن مو صحيح الجامع إلى أنجيرين قبو يوجر رحمه الله أمبك عليه الصلاة والسلام يا قامت ليس منا من عمل بسنة غيرنا سوى مفي أبا السلام سوى مفي أبا السلام omuntu yenna akolera ku nkola y'abatali basiraamu omuntu yenna awangaalira ku nkola y'abatali basiraamu si waamuffe omuntu yenna akolera ku nkola y'abatali basiraamu oyo si waamuffe abatali basiraamu balina enkola zaabwe naffe abasiraamu tulina ezaffe naffe abasiraamu tulina ezaffe Allah subhanahu wataala okugamba nti lakum diinukum waliya diini mmwe mulina eddiini yammwe mulina enkola zammwe waliya diini nange Muhammadi n'abasiraamu tulina eddiini eyaffe tulina enkola ezaffe lana a'maaluna walakum a'maalukum katulina emirimu egyaffe ng'abasiraamu nammwe mulina egyammwe ng'abatali basiraamu temugenda kukola gyaffe ate nammwe tetugenda kukola gyammwe buli omu asigale mu kibanja kye buli omu asigale mu kibanja kye musome eddiini yammwe naffe mutuleke tusome eyaffe mukole ebyammwe naffe tukole byaffe kati singa omusiraamu asangibwa nga ali mu kukola ekintu ekimanyiddwa nti kyeyawulidde bali kiri mu nkola zaabwe kiri mu mirimo gyabwe kiri mu nzikiriza zaabwe oyo omusiraamu abeera amaze okweyambula n'okweggya mu basiraamu ne yeeteeka mu batali bali balekera ebyabwe lana amaaluna tobasiraamu tulina emirimu egyaffe ekyo gyoba otebenkerako ne bali balina egyabwe gibalekere gyabwe si gigyo tulina eddiini eyaffe abasiraamu gye tuteekeddwa okulongoosa gye tuteekeddwa okulongoosa tugenda okutuuka mu maaso ga Allah nga tulimu abo abasiimiddwa tulina eddiini eyaffe ne bali balina eyaabwe kola ebikukwatako omayindi ngeyo business ne bali balekera ebyabwe laisa minna man amila bisunnati ghairina si waamuffe oyo akolera ku nkola etali yaffe abasiraamu oyo si waamuffe Abdullah ibn Amri radiyallahu anhuma yagamba nti man bana bibiladi al-a'ajim فصنع نيروزهم ومهرجانهم وتشبه بهم حتى يموت وهو كذلك حشر معهم يوم القيامة وموت ينا أوان قال إلى موسيا بطريب السلام نيتبنا رو mwebyo ebyeyawulidde bo mu kusinza
n'ajaganya nabo mu kiseera nga bajaganya olujaganya lw'okusinza abatali basiraamu abo basobola okuba nga bakatuliki basobola okuba nga baprotestanti basobola okuba nga basamize basobola okubeera basobola okubeera basobola okubeera neyeetaba wamu nabo mu kujaganya kwabwe kubabeera bajaganya watashabbaha bihim n'abeefaanaanyiriza n'akola ebikolwa ebyeyawulidde bo nga bw'omusanga nabali ne obasanga tosobola kubaawula tashabbaha bihim abafaananira ddala nga bwe beeyisa bwe yeeyisa nga bwe bakola bw'akola nga bwe batambula bw'atambula tashabbaha bihim mu bye bakola tashabbaha bihim mu bye boogera tashabbaha bihim mu nneeyisa Abdullahi ibn Amr yagamba nti naabanga bw'atyo bw'afaanagana n'awangaala bw'atyo hatta yamuuta wa huwa kadhalika n'atuuka okuva ku mwaliro gw'ensi eno nga bw'atyo bw'ali nga bw'atyo bw'afaanagana nga bw'atyo bweyeeyisa hushira ma'ahum yawma alqiyama Allah bw'anaaba amuzuukiza agenda kumuzuukiriza wamu nabo ku lunaku olw'enkomerero agenda kumuzuukiriza mu kibinja kyabwe ku lunaku olw'enkomerero kubanga abantu bwe banabanga bazuukira nga bagenda eri Allah subhanahu wa ta'ala yatuuna afwaja bagenda kujira mu bibinja yauma yunfakhu fi ssuuri fata'tuuna afwaja olunaku eŋŋombe lwegenda okufuuyibwamu ebitonde byonna bizuukizibwe bigende eri Allah subhanahu wa ta'ala naye nga bigendera mu bibinja omusiraamu batuuka okukuzuukiza nga bakuzuukiriza mu kibinja ky'abakristaayo nga bakuzuukiriza mu kibinja ky'abayahudi ky'abanaswara lwaki olw'ensonga nti weetaba wamu nabo mu bikujjuko byabwe ebyeyawulidde bo watashabbaha bihim watashabbaha bihim era n'abafaanana neyeeyisanga bo n'akolanga bo n'ayogeranga bo n'ebirala ebifaanaganakuwa ebityo Allah agenda kuzuukiriza wamu nabo hadithi eyo rawahu lbayhaqi wa sahaha isnadahu ibnu taimiya wa ibnu lqayim aljauzi rahimahuma allahu tabaraka wa ta'ala so baganda bange barungi pointi esooka ku nsonga y'okwetaba wamu n'abatali basiraamu mu kujaguza mu kusanyuka mu kukujjuka mu bikujjuko byabwe ebyeyawulidde bo nga bigendereddwamu kusinza awo oteekawo krisimasi easter n'ebisigadde omusiraamu yenna eyeetaba wamu n'abantu abo mu bikujjuko ebyo abeera abeefaanaanyiriza ate ng'omuntu bwe yeefaanaanyiriza ekibinja abeera wamukyo ekyokubiri nabbi sallallahu alaihi wasallama agambye nti si wamuffe oyo akolera ku nkola y'abatali ffe balina enkola zaabwe bannaffe bali abatali basiraamu naffe tulina ezaffe fe tulina kusigala nazaffe nabo ne basigala n'ezaabwe eddiini eyaffe erina amateeka kwetambulira n'eyabwe erina agaabwe batambulire ku gaabwe naffe tutambulire ku gaffe naffe tutambulire ku gaffe naye singa kakutanda n'okolera ku nkola etali ya busiraamu etali ya basiraamu nabbi sallallahu alaihi wasallama agambye nti gwe lasita minna toli wamuffe gwe tuli wamuffe ekirala omuntu yenna bwe yeetaba wamu n'abantu abo mu kukuza ennaku ezo ezigendereddwamu okusinza tasobola kutulimba nti asaba Allah subhanahu wa ta'ala amuruŋŋamye kukuba eggolokofu ettuufu Allah subhanahu wa ta'ala lyagenda okusiimirako abantu era tasobola kutulimba nti asaba Allah subhanahu wa ta'ala amutaasa amukingiriza amuwonya amwesambye
ekkubo lyabo Allah lye yanyiigira ekkubo lyabo abaabula ng'ate afuba nnyo okulaba nti nno abeeranga bo akolanga bo awangaalanga bo ate asaba Allah amutaase ekkubo lyabwe asaba Allah amutaase ekkubo lyabwe okwo kukuba kukwenya kwenya nakubuzaabuza kuba kukwenya kwenya nakubuzaabuza eye point number one. Point number two. وفي مشاركتهم في أعيادهم اتباع سننهم واعتقاداتهم مكويتبا ومنابو ميدي زابوي مبيكو جوكوبي ابوي منكو زابوي انكورو وكويتبا ومنابو منكو زابوي انكورو مولي موكو كوبيريرا enkola zaabwe n'enzikiriza zaabwe bwe weetaba wamu n'abatali basiraamu mu kubinuuka n'okukujjuka n'okukuza ennaku zaabwe obeera ogoberedde enkola zaabwe era obeera ogoberedde enzikiriza zaabwe so ng'ate eddiini busiraamu yatuziyiza hadharana al islaamu wanahaana an ittibaai al kuffaar eddiini busiraamu yatuziyiza netwewaza ne sekwewaza yenna okugoberera abatali basiraamu yagamba Allah subhanahu wa ta'ala wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi wa anzalna ilayka ya muhammad twakussaako ggwe muhammad alkitaba ekitabo kitabo ekyogerwako awo ekyamusibwako ye Qur'an twakussaako ggwe Muhammad Qur'an bilhaqi nga Qur'an eyo yakukkako mu mazima okuva ew'omulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala tewali kubuusabuusa si bulimba era nga Qur'an eyo mu kukukkako musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab Allah subhanahu wa ta'ala yagikussaako nga musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab ekakasa message eri mu bitabo ebyo ebyakulembera amakulu nti message gy'onaasanga mu taura ye message gy'ogenda okusanga mu injiri era ye message gy'ogenda okusanga mu Qur'an nga message eyo eri emu egamba nti nno teri kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah kino ekitabo tekizze na message mpya kizze ne message emu efaanaganira ddala ne message ezaasookera ddala mu bitabo ebyasooka agamba nti wa muhaiminan alaihi ekyenjawulo ekiri ku kitabo kino Muhammad kyetukusizzaako kwe kuba nti nno kimalira omuntu talina bwetaavu bwa bitabo biri ebyasooka tebuliiwo muhaiminan alaihi kino kimumalira byonna byeyandibadde yeetaaga mubiri tubimuteeredde mu kino kyanaasanga mu kino nga mubiri tekiriimu oba nkyogedde bulungi kakiretebwe nti kyanaasanga mubiri n'akisanga ne mu kino nga mazima akuge mazima kyanaasanga mubiri nga bakiyise mazima n'akisanga nga mu kino bakiyise bulimba bubeera bulimba awo mutegeddewo kyanaasanga mu bitabo biri nga bakiyise mazima nga ne mu kino bakiyise mazima ago ge mazima ate kyanaasanga mu biri nga bakiyise mazima naye ng'ate mu Qur'ani bakiyise bulimba bubeera bulimba ekyokulabirako kyanaasanga mu bitabo biri nga bakiyise mazima nga bagamba nti Yesu Kristo yakomererwa ku musaalaba naye ng'ate bw'abikkudde mu Qur'an akisanze nti obwo bulimba buba bulimba newakubadde nga biri ebitabo bikiyise mazima yo Qur'an ekiyise bulimba bubeera bulimba muhaiminan ala hadhihi alkutubi assabiqa
مهيمنا على هذه الكتب السابقة. كان سانغا مولينغا باتشيس مازيما ngana muno bachiise mazima mu Qur'an ago mazima simanyi baba nange muntegedde bulungi wanji نعم شيخ. تقول ماس وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. الله قام بالنبي انت فاحكم بينهم بما أنزل الله لمرا وكتي وباني بأهل الكتاب نقول مرا وكتي وبما أنزل الله نقول سيبيو الله بيكساكو abavunizi ba Qur'an abombo bagamba lamula wakati wa ba ahlul kitab ngokoze sebyo Allah subhanahu wa ta'ala byakushiza ko gwe Muhammad mu Qur'an naam atamuzivu nulendala fahkum bainahum lamula wakati wa bani annas abantu lamula wakati wa abantu ngolamula wakati wa bwe ngokoze sa ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byakushiza ko wala tattabi' ahwaahum togobera okwagala kw'emyoyo gyabwe awuteekawo omusittale omunene wala tattabi' ahwaahum togoberera okwagala kw'emyoyo gyabwe owange ggwe Muhammadi ekyo bwakigaana Muhammad aba kigaanye abantu ba umma ya Muhammadi bonna togoberera okwagala kw'emyoyo gyabwe amma jaaka min alhaqi okwagala kw'omwoyo nga kugenda kukujja ku mazima agakusiddwako Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti wama salabuhu wama kataluhu walakin shubbiha lahum Yesu Kristo ma salabuhu tebamukomererangako ku musalaba wama kataluhu tebamuttangako wabula Allah subhanahu wa ta'ala yabateerawo ekifaananyi wano waliwo ennyinnyonnyola za njawulo Allah subhanahu wa ta'ala yalabisa Abayahudi bano abaali baagala okuteeka Yesu Kristo ku musalaba n'abalabisa omuntu nkyogerebwe nti omuntu oyo na mukulaba okwabwe bonga balaba nti ye Yesu Kristo naye ng'ate si yeye yateeka ekifaananyi kya Yesu Kristo ku maaso gaabwe naye nga akibambaliza ku muntu mulala oba muntegedde ekyo weekiri ng'omuntu gwe baakwata yali talina waafaananira Yesu Kristo nga tamufaanana n'akamu n'akeddagala wabula bo Allah subhanahu wa ta'ala n'ateeka ku maaso gaabwe ekifaananyi kya Yesu Kristo bo ne balabanga ono gwe bateeka ku musalaba bateekayo Yesu ekyo weekiri na kino weekiri Allah subhanahu wa ta'ala yafaananya omuntu mu bantu n'amwambaza ekifaananyi kya Yesu Kristo okusobola okukuuma nabbi we omubaka we aleme okutuusibwako obulabe nafuna omuntu n'amwambaza ekifaananyi kya Yesu Kristo bano olwajja gwe baakwata ne bamuteeka ku musalaba bo ne balowooza nti kubatadde ku musalaba y'ani Yesu Kristo kubanga Allah yali amwambaza ekifaananyi kya Yesu n'amufaananyiza ddala Yesu mu kifaananyi bano olwatuuka gwe baakwata gwe bateeka ku musalaba ebyo byombiwo ebiri eizo okubanga Allah ekifaananyi yakiteeka ku maaso g'abantu n'atakiteeka ku muntu yennyini ono gwe bateeka ku musalaba oba okuba nti ekifaananyi yakiteekera ddala ku muntu gwe bateeka ku musalaba bano bo ne balowooza nti gwe bateeka ku musalaba Yesu Kristo kakati ojja kusanga nga mu Bayibuli balaga nti Yesu Kristo ku musalaba baamuteeka ku musalaba ne bamukuba emisumaali mu mikono ne mu bigere era n'afiira ku musalaba ne wayitawo ennaku ssatu n'azuukira okuva mu bafu okategedde Kurani nejja ebyo n'ebisambajja n'ebiwakanya neraga nti si bituufu ma kataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahum Allah subhanahu wa ta'ala yabafaananyiriza omuntu
nenga wama kataluhu yakina mwenyini bwensonga sigwe bateka ku musaraba era tebamutangako kati Allah subhanahu wa ta'ala nagamba ati wala tattabi ahwaahum Muhammad gwe n'abagoberezibwo temukkirizibwa kugoberera bali mu ndaba yaabwe eyo kubanga endaba yaabwe eyo etambula nakwagala kwa myoyo gyabwe tokkirizibwa kubagoberera mu ndaba yaabwe eyo oluvannyuma lw'okuba nti omaze gwe okutegeera amazima gakujjidde agaliwa nti Yesu Kristo ku musaalaba tebamukomereranga kati gwe amazima omala galisiivinga ago ate n'osigala ng'otambudde ne bali mu kigambo kyabwe obeera ogoberedde okwagala kw'emyoyo gy'abali nolekawo amazima Allah kyagaana nabbi we n'amugamba nti wala tattabi ahwaahum amma jaaka min alhaqi n'agamba nti likulli wanaoteekawo musitale omunene likullin jaalna minkum shir'atan wa minhaja likullin buli kibinja jaalna minkum shir'atan wa minhaja Allah yakiteerawo sabiilan wa sunana Ibn Abbas bwe yannyonnyola likulli jaalna minkum shir'atan wa minhaja yagamba nti likullin jaalna minkum sabiilan wa sunna buli kibinja Allah yakiteerawo ekkubo lyekiteekeddwa okutambuliramu era n'akiteerawo enkola zekiteekeddwa okuba nti nno kitambulirako era bwato ne Mujahidi bwe yagamba ne Ikrima bwato bwe yagamba Hasan al-Basri naye bwato bwe yagamba Katada naye bwato bwe yagamba ne Dhahaku ne Sudi bonna baagamba nti aya eyo Allah yali ategeeza nti buli kibinja twakiteeramu enkola yaakyo kati ffe abasiraamu Allah yatuwa enkola eyaffe nga eyawukanira ddala tamaama n'enkola y'abali tokkirizibwa ggwe musiraamu kutambula na nkola y'abali kubanga oli ku nkola nkadde bw'otambula n'enkola y'abali oba oli ku nkola nkadde era enkola eyo egenda kukuzikiriza Allah yakuteerawo enkola eyiyo gy'oteekeddwa okutambulirako likullin jaalna minkum shir'atan wa minhaja Allah agamba nti wala tattabi ahwaahum awo nagambye teekawo omusittale omunene teekawo omusittale omunene bwe mubiikula tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah yayogera ebigambo bino n'agamba nti ay araahum allati istalahu alayha wataraku bisababiha ma anzala allahu ala rasulihi wala tattabi ahwaahum kitegeeza ki amakulu nti togoberera araahum endaba zaabwe togoberera endaba zaabwe allati istalahu alayha ezo zebeeteerawo togoberera enkola zaabwe zebeeteerawo wataraku bisababiha ne enkola ezo ne zibaviirako okuleka ma anzala allahu ala rasulihi ebyo Allah biyassa ku mubaka we sallallahu alayhi wasallama abakatuliki bano abatali basiraamu bano beeteerawo enkola zaabwe ng'enkola ezo zebeeteereddewo zaafuuka ensonga erajja ku kituufu kibateekeddwa okutambulirako ekyokulabirako mu Bayibuli kano mbadde njagala kaleeta mu maaso naye kankaleetere wano ku mmande zigenda kubeera ennaku z'omwezi 25 December bannaffe bagamba nti mu olwo olunaku Yesu Kristo naye ekyo kigenda kuba kigenze wala kandeete kino mu Bayibuli Yesu Kristo mu Bayibuli kankirete bwe nti mu Bayibuli abagigoberera bagaanibwa okulya embizzi abagoberera Bayibuli Bayibuli ebagaana okulya embizzi naye ate bo bagirya era bo mu kugirya balabanga tekiyina buzibu bo ng'abakatuliki bakkirizibwa okugirya abatali basiraamu be bokka abatakkirizibwa kulya mbizzi sekarafa
Osobola okunfunira Bayibuli awo n'ogintera ku screen kuno? Esebo. Ginfunira ogintereko. Chari sinze ko verse number. Obande te app yenyini ya Bayibuli. Anti ngenda kukuba nkubuuza ebintu bingi. Onasobola okubikebera byonna? Esebo inshallah. Okay. Kakati ne baba gutanda bakudda gundi seka seka ebizikozesi ate nsebezi ti wasiza wabeera waggule abakuwerekera abo bane musituke mugende seka Naam, chef. kakati nkeberera Deuteronomy 14 olunyiriri olw'omunaana sose ne neewaana nensanyuka andaba ekintu kivaamu wagambye watya Deuteronomy 14 kumi na olunyiriri nne olw'omunaana bagambye do not eat pigs. Hey, bwagambye mu Luganda baba gamba kyolo. Temulyanga embizzi. Temulya. Temulya mbizzi. Do not eat pigs. Temulya mbizzi. Nagambye nti do not eat like pigs. Nga abamu kubabuzaabuza mu batali basiraamu bwe bagamba nti temulyanga embizzi. Nga bategeeza mbu tolyanga embizzi bw'ekola etya? Bw'erya. Nga bwe batyo bakivuunula. Era nakakasanga ggwe bw'otaliiko omwoyo. Tosobola kutegeera bigambo bya mwoyo. Bayibuli egambye do not eat pigs. So si do not eat like pigs. Temulya embizzi. They must be considered unclean. They have divided hoofs, but do not chew the cud. Zirina ebigere ebyaseemu, naye tezizza bwenkulumu. Ebigere ebyaseemu, naye tezizza bwenkulumu. Do not eat any of these animals or even touch their dead bodies. Temulya ekimu ku bisolo bino yadde okukwata ku mirambo gyabyo. Kubanga they must be considered unclean. Gwe omuntu oteekeddwa okutwala embizzi ng'ekintu ekikyafu. Embizzi oteekeddwa kugibala mu bintu ebikyafu. Oteekeddwa kugitwalira mu bintu ebikyafu. Seeka, nkusaba onkeberere. Leviticus wano batulaze nti embizzi toyina kugirya olw'ensonga nti nno ekigere kyayo nam ekyaseemu naye ate tezza bwenkulumu. Njagala ondage mu Leviticus 11 olunyiriri
okuva ku lusooka. Leviticus 10:1. Tutandikira ku lw'omusanvu, ku lw'omusanvu mpaka ku lw'omunaana awo. Eri waggulu tujja kuba tuvudde wala. Temulyaki? Embizzi. Lwaki? They must be considered unclean. Divided hoofs, but do not chew the cud. Chaukanye ne chiri? Nedda. Kakati. Wawalala. Nkabiriramu Leviticus 10:1 okuva 10:1 10:1 10:1 kutandikira kwemu mpaka kwana musambu sekandabe okuva kwemu mpaka kwana musambu Leviticus. The Lord gave Moses and Aaron the following regulations for the people of Israel. You may eat any land animal. Bino biragiro Katonda byawa Musa ne Haruna. For the people of Israel. Abantu be Israel baba na be Israel. You may eat any land animal. Mukiriziddwa okulya. Muwereddwa olukusa olulya. Ensolo yonna yokuluka. Ngensolo eyo that has divided hoofs in ekigere ekyaseemu and that also chews the cud. Ngensolo eyo ezza n'obwenkulumu. Eteekwa okuba ng'erina bibiri. Ng'erina ekigere ekyaseemu ate ng'ezza n'obwenkulumu. But you must not eat camels. Temuyina kulya ngamiya. Ekyo mu Bayibuli w'ekityo bwe kiri naye nagambye nti nno Kulaani muhaimina n'aleihi. Ky'onaasanga mu Bayibuli nga bakigaanye. Ng'ate mu Kulaani bakikkiriza kiba kitegeeza nti kikkiriziddwa. Wano mu Bayibuli engamiya teriibwa. N'agamba nti rock badgers o rabbits n'obumyu nabo tebuliibwa. These must be considered unclean. Bino birina okutwalibwa nti si bitukuvu. They chew the cud, bizza obwenkulumu, but do not have divided hoofs. Naye tebirina bigere byaseemu. Nakugamba nti do not eat pigs, temulya embizzi. Agamba baana ba Isirayiri mu Bayibuli. They must be considered unclean. Embizzi mulina okuzitwala nti sintukuvu. They have divided hoofs. Ziyina ebigere ebyaseemu, but do not chew the cud. Naye tezizza bwenkulumu. Do not eat these animals or even touch their dead bodies. They are unclean. Temulya ebisolo bino. Yadde okukwata ku mirambo gyabyo kubanga si bitukuvu. Ebigambo bitegerekese bulungi bannaaye. Bitegerekese bulungi. Wangi. Ndesaba mukadde waffe. Kyetwagadde mu nsonga eno. Nti wala tatabi ahwaahum. Abatali basiraamu balina ebintu bo bye byeteerawo nga babitaddewo lwa kwagala kwa myoyo gyabwe. Nga ne Bayibuli yennyini tebikkiriza. Nga ne Bayibuli yennyini ebigaana. Ekyokulabirako kye tuwadde nti Bayibuli egaana Abakatuliki bennyini abakkiririza mu Bayibuli okulya embizzi naye olw'okwagala kw'emyoyo gyabwe ekyo bakikola. Embizzi ne bagirya. So ng'ate Bayibuli tegikkiriza. Era teriyo lunyiriri wonna lukkiriza. Lukkiriza mu Katuliki. Akkiririza mu Bayibuli kulya mbizzi. Naye bagirya lwaki? Olw'okwagala kw'emyoyo gyabwe. Teekawo n'ebyokulabirako ebirala. N'ebijja kututwalira obudde. Ate nga si gwe mulamwa ogwatulese. Wala tattabi ahwaahum. Allah atugaanye okutambula nga tutambulira ku kwagala kw'emyoyo gy'abali abatali basiraamu. Christmas. Christmas. Bayibuli tegimanyi. Seeka nga tonaba kuva mu Bayibuli. Christmas Bayibuli tegimanyi. Wabula lunaku olwateekebwawo abatali basiraamu olw'okwagala kw'emyoyo gyabwe. Olunaku ne baluteekawo. Naye nga mu Bayibuli terumanyiddwa.
Kituufu Yesu Kristo yazaalibwa. Naye ddala Bayibuli yatulagako nti Yesu Kristo yazaalibwa nga 25 Desemba. Seka kinteremwa ku internet. Nti Yesu Kristo yazaalibwa nga 25 Desemba era batufunire n'olunyiriri mu Bayibuli olwolegera ku 25 Desemba. Olunyiriri olwo ojja kukisanga nga kabaka w'e Juda lwateebwa okuva mu kkomera. So si nti lwe lunaku Yesu Kristo lwazaalibwa. Si lunaku Yesu Kristo lwazaalibwa. Mary gave birth to Jesus and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger. Twagala kulaba nga scripture afwan nga Bayibuli eraga nti Yesu Kristo yazaalibwa nga 25. Take him was Jesus. Was Jesus born on 25th December? The common Christian traditional dating of the birth date of Jesus was 25th December, a date first asserted officially by Pope Julius Asoka mu mwaka gwa 350 AD. Nga Yesu Kristo amaze kuzaalibwa. Nga Yesu Kristo waiseo miaka 35 nga afudde. The common Christian traditional dating of the birth date of Jesus Christ was 25th December, a date first asserted officially lwatekebwawo mu butongole by Pope Julius the First. Oyo musajja yaluteekawo papa ng'aluteekawo mu mwaka gwa 35 oluvannyuma lw'okufa kwa Yesu Kristo omwana w'endayi. Wali wayiseewo emyaka 35 nga Yesu Kristo amaze okufa ne balyoka bateekawo olunaku olwo. Although this claim is dubious all otherwise unfounded. Ne wankubadde nga kino ekiteeberezebwa ekyogerwako wano sekavunula waawo otherwise unfounded. Tetulina we tugenda kukisanga. Amakulu nti tekiriko bujulizi, kiri mu biteeberezebwa nti Yesu Kristo osanga yazaalibwa nga 25. Yazaalibwa nga 25. Okategedde the day or season has been estimated by various methods. Bakozesa methods ez'enjawulo okuestimating, okugerageranya, okuteebereza olunaku olwo ne season Yesu Kristo mwe yazaalibwa, including the description of shepherds watching over their sheep. Nga mu bye baasinziirako okugerageranya olunaku Yesu Kristo mwe yazaalibwa mwalimu ne bashepherds abalunzi ab'endiga nti okuba nti baali mu kaseera ako baali mu kulabiriza embuzi zaabwe n'ebifaanagana kuwa ebityo. Wabula nayo tuba tusinzidde ku ekyo ne batuba tusinzidde nga tukozeseza estimations za methods ezo ze baakozesa sitiiru Yesu Kristo tazaalibwangako mu December. Lwaki? Olw'ensonga nti Yesu Kristo ono mu kuzaalibwa kwe yazaalibwa nga bamuzaalira mu kisibo ekyaki kyali kisibo kyaki kyali kisibo kya ndiga. Bamuzaalira mu kisibo ky'endiga. Mu kumuzaalira mu kisibo ky'endiga bamukwata bamurapinga nga bw'owalabye wali bamurapinga emanja bamurapinga mu kizibaawo kibanga kibulangeti bamukwata bamuzinga mu kizibaawo kiringa bulangiti. Ntegerekese bulungi. Akaseera ako kaali bwe tugamba nti kaali ka Desemba nga 25 tuba tuvudde mu sizoni ya fall nga tuyingidde mu sizoni ya winter bwe kibeera bannange
Actually so. Aha. Tuba tuvudde mu season ya fall nga tuyingira mu season ya winter. Nga tuyingira mu season ya winter. Mu season ya winter ebisolo tebigrazinga. Mu season ya winter ebisolo tebigrazinga. Amakuru tebabitwala ku ttale. Kubanga mu season yeyo obutiti bubeera buyitirivu. Obutiti bubeera buyitirivu. Abaali babaddeko mu nsi ezirimu obutiti nga zirimu winter musobola okutegeera kye njogerako. N'omuddo gwennyini oyinza obutagulabako nga buli watunda bw'otolaba muzira. Ensolo ziba tezirina kye zigenda kulya. Tekibaawo. Okategedde. Kakati ne bwe tuba tutunuulidde various methods zibo. Ogerako ze basinziirako okwestimatinga the day oba season Yesu Kristo mwazaalibwa ekituufu kiri nti tebirina we bikwataganira. Kubanga bw'otugamba nti the shepherds were watching over their sheep. Ani onaakubira? Anti ndaba wano emutiens. Bw'otugamba nti the shepherds were watching over their sheep. Nti abalunzi b'endiga baali bali mu kulabiriza ndiga zaabwe nga ziri mu kukola ki olwo? Sekarafa, bala bili za ndiganga zili mukola ki? Zili mukulia. Zili mukulia, amakuru nga bali mukuzirunda. Nenga bazirundira mu season ya winter. Ejo chi, utasawa? Na utasawa. Na utasawa. Na utasawa, mu season ya winter. Techiri yo. Techiri yo. So, olunaku luno sirumanyiddwa mu Bayibuli wabula bakabona b'eddiini ey'obukatuliki baatuula ng'owayiseewo emyaka 35 oluvannyuma lwa Yesu Kristo okufa ne batuula ne bayiiya ne bapanga olunaku luno naye nga mu Bayibuli terumanyiddwa lwapangibwa bupangibwa nga basinziira ku ndaba n'ebirowoozo n'ebiteeso. Ntegerekese bulungi? Kansuleti bitegerekese. Kakati seka mbadde nkusaba. Gatuna atero kumaliriza. Onoonyeze 25. What happened on 25th December according to the Bible? Kiche chabawo. Che chaliwo. Ngena kuzo mweza 25 December okusinzira ku Bible. What really happened kurunako? As Christians developed the theological idea that Jesus was conceived and crucified on the same date, they set the date of his birth 9 months later. Aneda, gira tule. Seka checho, gira wajia kula gawansi. Mugenda genda. Mugenda bawe sende. Muite. Kati mujisulemu. Kagira wano atele ne babiyeganya. Ate bw'okateekako tolina omwazikiza ttaala wuwe. Kati abantu ng'abo simanyi nti bawangaalikana. Teka. Na. Teka mu. 25th December in the Bible.
Why is Christmas celebrated on 25th December? Nabo bakyebuuza tebamanyi lwaki lukuzibwa kwolwo. Subhana rabbil azim. Nabo benyini tebamanyi lwaki lukuzibwa kwolwo. Seka musachiyo teka uko Roman historical event on the 25th of December. Kajia kuwa results. Seka zaya gala. What did the Romans do on the 25th of December? Wanawansia gambi atia. Ugala wawe. Ogenze. Wawa nundoza sosi. In the 3rd century, the Roman Empire, which at the time had not adopted Christianity, celebrated the rebirth of the unconquered sun, Sol Invictus, on December 25th. So this holiday not only marked the return of longer days after the winter solstice, but also followed the popular Roman festival called the Saturnalia, during which people feasted and exchanged gifts. It was also the birthday. Seka. Chenjagala mu Bible. Olunaku wabiri mutano December mu Bible lwogerwako. Nenga mukulwogerako. Balwogerako ng'olunaku. Kabaka wa Roma. Nam. Lwagira kabaka we Juda biri webito webito. Lwa musumulula okuva mu komera. Lwa musumulula okuva mu komera. Bano balime tubuzaabuza kitwagala tukimanyi. You know the only verse in the Bible one wansi. One wansi seka kirira. The only verse in the Bible wow, that talks about 25th December. Again, the only verse. The only Bible verse that talks about 25th December as a day when King of Judah was released from prison by King of Babylon and not as a day Jesus was born. Orunaku, abiri mutano December, rwogerwako mu Quran, rwogerwako mu Bible, ngorunaku kabaka we Judah, lwateebwa okuva mu komera, so si ngorunaku, Yesu Kristo lwakola atya? Wazalibwa Yeremia atano mu bbiri okuva ku lunyiri asatu mu emu okutuukira ddala ku lunyiri asatu mu nnya okutuukira ddala ku lunyiri asatu mu nnya seka tusomere mu kawutulire. Now it came to pass in the 37th year of the captivity of Joachim, king of Judah, in the 12th month of mwezi ogwe 12 on the 25th day of the month Murunako urabili mutano. Uromwe zogo. Echikamu chitake kisebu njiwa nae? Naam. So, banange, kwenja gade mchino, munaso nyoba wambu ya. Kwe kubanti, Allah tugamye wala tattabi ahwaahum. Temugoberera okwagala kw'emyoyo gy'abantu abo. Waliwo ebintu ebimu bye beeteerawo nga babyeteeredde olwa kwagala kwa myoyo gyabwe. Naye nga tebiriiko nsibuko hatta. Network. Inshallah.
Hello. Bana yuko Naam, wemuli. Sheikh, okomyewo. Naam. Yosef. Ngani eti? Ebintu ebyo babyetera awo olw'okwagala kw'emyoyo gyabwe naye nga ne mu bitabo byabwe byennyini tebiriimu. Oba okubanga mu bitabo byabwe mulimu kirala naye ate bo ne bakola kirala okusinziira ku kwagala kw'emyoyo gyabwe. Bayibuli n'ebagaana okulya embizzi ate bo ne bagirya olw'okwagala kw'emyoyo gyabwe. Ne babaawo bye beeteerawo nga mu Bayibuli tebiriimu era nga Bayibuli tebimanyi nga tebiriiko nsibuko wantu wonna. Kati ng'olunaku luno lwebagenda okuza ku Mande 25 Desemba nga bo bakakasiza ddala bulungi nnyo nti mu olwo olunaku Mukama waabwe Yesu Kristo mwazaalibwa. Naye ng'ate Bayibuli temanyi lunaku olwo nga lunaku Yesu Kristo lwazaalibwa wabula erumanyi ng'olunaku Kabaka w'e Juda lwasumululwa okuva mu kkomera ng'amusumulula ye Kabaka wa Babiloni nga y'amusumulula okuva mu kkomera lwali lunaku lwa 25 omwezi ogw'12. Kati mu bwennyini bw'ensonga abantu bano ne baba nga bakuza lunaku olwo nga bo balowooza era nga bagamba nti bakuza lunaku Yesu Kristo lwe yazaalibwa so nga ate nalwo lwennyini tebalumanyi era lwali terumanyiddwa ku mulembe gwe Yesu Kristo era teyalukuzaako Yesu Kristo yadde abagoberezi be okulukuza yadde abagoberezi be okulukuza abaaliwo mu kiseera kye abaaliwo mu kiseera kye wabula lwapangibwa nga wayiseewo ebyasa bisatu kumpi n'ekitundu Allah atutaase wala tattabi ahwaahum so mu kwetaba wamu n'abantu bano mu kukuza ennaku ezo ze batwala okuba nti nkulu obeera ogoberedde enkola zaabwe era ng'ogoberedde enzikiriza zaabwe so ng'ate ekyo Allah yakitwewaza yakitugaana n'atugamba nti wala tattabi ahwaahum temugoberera enkola zaabwe temugoberera enzikiriza zaabwe ezizimbiddwa ku kwagala kw'emyoyo gyabwe ekitegeeza bano bannabbidaa nabo yes buli muntu yenna akuza Krismas abeera munnabbidaa mu ddiini eyo abeera muzuuzi mu ddiini eyo obukatuliki kubanga abeera ali mu kukola ekintu ekitamanyiddwa nga bw'olaba omuntu akuza baafidde ya nnabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama abeera ali mu kukuza kintu ekitamanyiddwa mu ddiini nabbi kye yatuuka okufa nga takirese mu ddiini nasalu llaha alafu walafiya wassalama abu said alkhudri radiallahu anhu agamba nti omubaka alaihi salatu wassalamu yagamba nti latattabiunna sanana man qabilakum shibran bishibrin wa dhiraan bidhiraain imwe abasiraamu mugenda kugoberera enkola z'abo abaabasooka abayahudi n'abanaswara nga muzigoberera lutaluta nzira ku nzira ng'ekigere we bakijja we mukizza we bakiteeka we muteeka ekyammwe mugenda kubagoberera luta ku luta nzira ku nzira hatta lau sana ku juhra dabbin mu mbeera tunoba n'aba batuuse ku kiseera ery'okuba nti nno bazikiridde ne bagwa mu kinnya ky'enswaswa ne bayingira mu kinnya ky'omusota lasalaktumuuhu nammwe mugenda kukiyingira olw'okubagoberera kwammwe ennyo ne oba n'abanga bagenze mu kuzikirira mugenda kuyingira mu kuzikirira nabo ne oba n'abanga bayingidde muliro olw'okubagoberera kwammwe ennyo mugenda kuyingira nabo omuliro kubanga we bajja ekigere we muteeka ekyammwe basahaba babuuza omubaka alayhi salatu wassalamu ti ya rasulallah alyahud wannaswara alyahuda wannaswara otegeeza bayahudi nabanaswara nabbi n'abuuza nti faman bwe mba sitegeeza abo mba ntegeeza baliwa mugenda kugoberera abayahudi n'abanaswara luta ku luta nzira ku nzira nga buli kye baleeta kye mubuukira buli kye baleeta kye mubuukira bagenda kutuuka ekiseera nga tebalina kintu kyonna kye basigazza nga kyeyawuliddebo okujjako nga nammwe mujja kuba mukiyingiddemu okujjako nga nammwe mujja kuba mukyetabyemu n'ebyo bye mumanyidde ddala nti bi
yonona enzikiriza zammwe, bigenda kubasuula mu kuzikirira, bigenda kubasuula mu ntata, mugenda kubagoberera mu byo, naye nga mumanyidde ddala nti enzikiriza zigenda kufa kasita munaabiyingiramu. Hadithi eyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Omuntu yenna eyeetaba awamu n'abatali basiraamu mu kukuza olunaku lwa Christmas oba olwa Easter oba olunaku olulala lwonna olw'omunzikiriza yaabwe, abeera agoberedde abantu abo olugoberera oluvumirirwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam lwe yagaana, era abeera abagoberedde mu nzikiriza, abeera abagoberedde mu nzikiriza, kubanga bw'okuza olunaku olwo, bw'okuza olunaku olwo naawe obeera toyawukanye n'abali abagamba nti Yesu Kristo yazaalibwa ku lunaku olwo, ng'ani amuzaala? Ni kitaawe Katonda Allah subhanahu wa ta'ala. Amakulu nti obeera oli mukutegeeza nti Allah subhanahu wa ta'ala mu lunaku olwo yazaala omwana mu kukuzaakwe olunaku olwo. Obeera oli mukutegeeza nti Allah subhanahu wa ta'ala yazaala omwana okwataganye nawo mu nzikiriza, era mu kukuza Easter obeera okwataganye nawo mu nzikiriza nti Yesu Kristo kituufu baamukomerera ku musaalaba era n'okufa n'afa, oluvannyuma n'azuukira. Nze nno ndaba nga abantu bano bayaaye bandibadde bakuza nnyo olunaku Yesu Kristo lw'afa okusinga okukuza ennyo ate olunaku Yesu Kristo lw'azuukira. Si bwe kyandibadde bannange? Bandibadde bakuza nnyo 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 olunaku Yesu Kristo lw'afa. Lwaki? Olw'ensonga nti bakakasa nti ku lunaku olwo Yesu Kristo lw'afiiririra bibi byabwe, lw'abafiiririra, lw'abataasa okuva mu ntata. Kati olwo bandibadde balukuza nnyo nga balusanyukira nnyo okusinga bwe basanyukira olunaku ate lw'azuukira. Naye Good Friday etuuka, Yesu Kristo lw'afa, lwakomererwa ku musaalaba, ne watabaawo kibaawo, ne watabeerawo kibaawo, obulamu ne busigala nga bwa bulijjo, naye nga bali mu lunaku lwe bakkiriza obulungi ennyo nti Yesu Kristo yabafuyiririra mu lwo. Tuddeyo ku mulamwa. Hadithi ya Abu Waqidin Al-Laythi radiyallahu anhu agamat anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama lamma kharaja ila Hunain ombaka alayhi salatu wassalam yafuruma ne basahaba be ne boolekera e Hunain waliyo olutabaalo, naye mukubaawo ng'atambula boolekera ogende Hunain, marra bi shajaratin lilmushirikin, yasisinkana omuti ogwali ogw'abashiriku, yasisinkana omuti gw'abashiriku. Yuqalu laha dhatu anwaq, omuti ogwo baali baguyita dhatu anwaq, eryo linnya lyagwo, nga boona agamba nti omuvule, obanga boona agamba nti omukalitunsi, obanga boona agamba nti nno omusambya. Ntegerekese kati yasisinkana yayita ku muti gw'abatali basiraamu nga baguyita dhatu anwaq, ng'omuti ogwo yualliquna alaiha aslihatahum, abatali basiraamu bano baguwanikako ebitala byabwe, baguteekako ebitala byabwe mbu ebitala ebyo bifune emikisa basobole okuwangula entalo. Faqalu, basaba omubaka alayhi salatu wassalam be yali nabo bwe baalaba ekyo baamugamba nti ya rasulallah, kuwaffe gwe omubaka wa Allah, ij'al lana dhaata anwaqin, naffe tufunireyo omuti ogulinga dhaatu anwaq bwe tunaawanikako ebitala byaffe bifune emikisa tusobole okuwangula entalo. Ij'al lana dhaata anwaq, tufunireyo omuti ogulinga ogwa bannaffe bali, kama lahum dhaata anwaq, nga nabo balina omuti ogwo ogwa dhaata anwaq. Faqala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ombaka yawuli abaswaba benga bavuddemu ebigambo ebifaananako ebityo, yagamba nti subhanallah, yewuunya nagamba nti hadha kama qala qaumu Musa, mwogeredde ddala ng'abantu ba Musa bwe baayogera. Bagamba batya? Bagamba nti ij'al lana aliha kama lahum aliha, Musa naffe wanditufuniddeyo ekisinzibwa nga na bali bwe balina ekibasinza.
nafe tufunire oche tusinza nga tuchila bako nga nabali webaina chiba sinza nga bachila bako nabi sallallahu alayhi wa sallama nagama timufa anagani dedara mubigambo ya mufa anagani dedara nabantu ba Musa chiba agamba nabi wabwe temwa ukanye nagama tuwa ladhi nafsi biyadihi ndairo moyo gwange oguli ndairo ya wanilidu moyo gwange mumukono gwe latarkabunna sunnata man kana qabilakum mugenda kugoberera mugenda kutambulira mugenda kurondoya enkola za baba abasuka hadithi ya sunan at-tirmidhi imam abu isa at-tirmidhi hasanahu era ne imam al-hakim rahimahullah naba manyi ba hadisa bala hadithi bajitusa so omuntu yenna eyetaba eyegatta wamu n'abatali basiraamu mu kukuza ennaku ezo ez'abatali basiraamu ze bakuza nga bagenderedde mu kusinza nazo Katonda abeera agoberera nkola yaabo abatali basiraamu so nga ate kimanyiddwa nti mu ddiini busiraamu tetukkirizibwa Allah yatugaanye nga bwe twalabye okugoberera abatali basiraamu mwebe beteereddewo nga babitaddewo basinzira ku kwagala kwa myoyo gyabwe eddiini busiraamu bane tunaatera okumaliriza temufa temutya eddiini busiraamu yasiimuulawo era wa abtala sharaia assabiqa nesanyawo amateeka gonna agaasooka n'amadiini gonna agaakulembera mu byeyasanyawo byeyasiimuulawo byeyaggyawo mulimu aiyaadu ahli lkitaab yidi z'aba nannyini bitabo eddiini busiraamu yazisiimuulawo n'eziggyawo yazisanyawo yazijja ku map yazijja ku map muhadithi Anas bin Malik radiyallahu anhu agamati qadima rasulullah sallallahu alayhi wa sallam almadina wa lahum yawman yal'abuna fihima ombaka alayhi salatu wassalam yatuka mu kibuga madina nasanga nga abantu b'omu Madina balina ennaku bbiri ze bazannyiramu nga balina ennaku bbiri mu buli mwaka bwe zituuka balina emizannyo gye bazannyira mu nnaku ezo faqaala omubaka alayhi salatu wassalaamu kyava yeebuuza ti ma haadhaani lyaumani ate zino nnaku ki bano ze bazannyiramu buli lwe zituuka nnaku ki ze bajjaganyizaamu buli lwe zituuka baswaba ne bamugamba nti kunna nalabu fiihima fi ljahiliya ezo ennaku zolaba bajjaganyizaamu abo bannaffe nnaku ezaatuukanga nga buli lwe zituuka tubaako emizannyo gye tuzannyiramu n'ekyo twakikolanga mu jahiliya bano bannaffe bo ne basigala nga bakyakitwala mu maaso nayefe oluvannyuma lw'okusiramuka twabireka naye twalinganga ennaku ezo buli lwe zituuka tuyina emizannyo gye tuzannyiramu omubaka alayhi salatu wassalaamu kyava abagamba nti inna allaha mazima ddala allah kad abdalakum bihima khayran minhuma abawanyisirizaamu n'abawa ennaku bbiri ezisinga ezo obulungi abawanyisirizaamu mu nnaku ezo n'abawaamu ate endala bbiri ezizisinga obulungi olunaku olusooka yagamba nti yauma al adha wa yawma alfitiri abawadde olunaku lwa adha n'abawa n'olunaku lwa fitiri ezo allah z'abawanyisirizaamu muziri bannange ekigambo kad abdalakum bihima khayran minhuma allah abawanyisirizaamu kirimu okutegeeza nti bw'abawanyisirizaamu naziri zisigaddewo wangi
ekigambo Allah abawanyisirizaamu kirimu okutegeeza nti bw'abawanyisirizaamu naziri zisigaddewo oba awanyisizaamu n'abawa zino ziri n'aziggyawo. Ziri aba azigyewo. Ziri aba azigyewo. Ziri aba azigyewo. Mu kifo kyazo n'abawaamu endala. Ziri aba azigyewo. Mu kifo kyazo n'abawaamu endala. Era ezo endala nabbi agambye nti ze zisinga ziri obulungi. Amakulu nti buli musiraamu yandibadde asanyuka olw'okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala yatuwa ennaku ezo n'atuggirawo ziri. Ntegerekese kakati bwe kibanga omubaka alayhi salatu wassalaamu bw'atuuse mu kibuga Madiina n'asanga nga bannamadiina balina ennaku ze baateekateeka nga bazizannyiramu emizannyo buli mwaka ziri bbiri n'aziggyawo n'abawa ennaku endala mu kifo kyaziri. Bwe kibanga ekyo nabbi akikoze ku nnaku ezo abantu ze baagiranga mu jahiriya nga kuzannyiramu buzannyizi, kati atoolo watya ennaku zino ezirimu okuzaaza Allah subhanahu wa ta'ala, ennaku ezirimu okuteeka nabbi Isa alayhi salatu wassalaamu ku musaalaba gw'atagendangako, ziri zaali nnaku z'abantu ze beeterawo mu jahiriya nga buli lwe zituuka bamina emizannyo gye bazannyiramu. Ezo ne zisiimulwawo ne ziggibwawo ne batuwaamu endala mu kifo kyazo. Ennaku ezo tezaalimu kakwate konna na kusinza. Ezaabali mu jahiriya tezaalimu kakwate konna ka kusinza naye ne ziggibwawo ne batuwaamu endala. Kati atoolo wate zino ezirina akakwate n'okusinza, ezirina akakwate n'enzikiriza, ziri zaggibwawo nga tezirina akakwate n'anzikiriza ne batuwaamu endala. Kati atoolo watya zino ezirina akakwate n'enzikiriza, zirina akakwate n'okusinza. Eyo ebadde point namba bbiri. Point eyasoose tetukkirizibwa kwetaba wamu n'abatali basiraamu mu kukuza nnaku zaabwe zino ezirimu okusinza olw'ensonga nti nno bwe tunaakikola tujja kuba tubeefaanaanyiriza. Ate nga mu kubeefaanaanyiriza kino ekibinja ky'obusiraamu tuba tujja kuba tumaze okkivaamu nga twegasse ku kiri. Ekyokubiri, tetukkirizibwa kwetaba wamu nabo mu kujaganya na kukuza nnaku ezo olw'ensonga nti mu kukikola tujja kuba tubagoberedde mu nkola zaabwe era tujja kuba tubagoberedde mu nzikiriza zaabwe, so ng'ate twagaanibwa okukola ekyo. Mama fe Aisha ku nsonga y'emu eyo nga natera okugivaako yagamba nti omubaka alayhi salatu wassalaamu yagamba nti inna likulli qawmin iida wa hadha iiduna, buli kibinja kiina iidi yaakyo. Naffe abasiraamu eno ye iidi yaffe. Amakulu nti wa hadha iiduna ali mu kututegeeza nti ffe abasiraamu tetulinayo iidi ndala okujjako eno. Ate mu kutugamba nti inna likulli qawmin iida, buli kibinja kiina iidi yaakyo, aba ali mu kukutegeeza nti naawe manya eyiyo. Oba muntegedde? Buli kibinja kiina yidi yaakyo, manya eyiyo. Era eyiyo mu kugimanya yagikulaga n'agamba nti wa hadha iiduna, eno ye yidi yaffe. Kati eyidi ezitali ezo nabbi zaatulaze nti wa hadha iiduna, eno ye yidi yaffe, ezo tezibeera zaffe, zibeera z'abalala. Zibeera za bibiina birala, zibeera za bibinja birala. Kati gwe singa kakutanda n'osala ensalo n'ova mu kibinja kyo eyidi zekikuza n'ogenda mu kibinja ekirala
naye n'olumba yo yidizaayo awe tugambira nti man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu. Eyidi ezizo zireseewo n'olandula ekigere n'onaanuula ekigere n'oyingira ne muyidi z'abanno ezitali zizo nabbi akugambye nti inna likulli qawmin iida, buli kibinja kirina idi yaakyo. Wa hadha iduna, ffe ng'abasiraamu tetulinayo idi ndala yonna okuggyako eno, eno ye idi yaffe. Hadithi eri Bukhari na Muslim. Muhadithi Aqwad ibn Amir al-Juwani radiyallahu anhu yagamba mbaka alayhi salatu wassalam ti yaumu arafa, olunaku lwa arafa, wa yaumu nahar, n'olunaku olwa idi, olunaku olw'ekkumi lwetusalirako ebisolo, wa ayyamu at-tashriq, n'ennaku z'okwanika ennyama, iduna ahla al-islam, ezo ennaku ye idi yaffe penga abasiraamu, ezitali ezo eyo si idi yaffe, idi y'abalala, idi y'abalala. Era tetuteekeddwa kubalumba muyo yaabwe, naffe tulina eyaffe. Wali olabyeko ku Idul Adha omukatuli kyasala embuzi? Wali omulabyeko ku myaka gy'omaze nga ye buli Idul Adha lwetuuka asala embuzi oba endiga? Omulabako? Bane munziremu, wamulabako? Wanji? Nze simulabangako seeka. Kakati bw'obanga tomulabangako ng'abantu abo tebatulumba mu yidi zaffe, lwaki ffe tulumba lumuzaabwe? Simulabangako omukatuli kyasala ente ku Idul Adha, yadde embuzi yadde endiga, simulabangako. Bw'obanga tebatulumba mu zaffe, lwaki tubalumba mu zaabwe? Lwaki tubalumba mu zaabwe? Kyensembyayo kye kino, barakallahu fikum, tuliyita olunaku. Olunaku olwo kasita kakutanda ne weetaba wamu ne bannannyini lwo mu kulukuza Allah subhanahu wa ta'ala bw'anaabassa obusungu naawe bugenda kutwaliramu. Olunaku olwo mulwo Allah subhanahu wa ta'ala abamunyiivu nnyo kigenze wala, aba n'obusungu buyitirivu nnyo ku batali basiraamu ekigenze wala mu nnaku zaabwe ezaayidi olwa Krismas ne Easter n'ezisigadde. Umar bn Khattabi radiallahu anhu yagamba nti la tadkhulu ala almushrikina fi kanaisihim yauma idihim fa inna sukhtata tanzilu alayhim, temuyingiranga mu makanisa g'abakatuliki, temuyingiranga mu masinzizo g'abatali basiraamu mu nnaku zaabwe enkulu, olw'ensonga nti mu biseera ebyo mu nnaku ezo Allah subhanahu wa ta'ala abantu abo abassaako obusungu bwe. Hadithi rawahu Abdurrazzaq fi lmusannaf, ate ne Imamu lBayhaqi hadithi naagireeta mu Sunan alkubura. Abakatuliki temwetabanga wamu nabo mu nnaku zaabwe ezaayidi, temwegatta wamu nabo mu nnaku zaabwe enkulu, olw'ensonga nti mu nnaku ezo obusungu bwa Allah subhanahu wa ta'ala bubakkako. Allah assa obusungu bwe ku bantu abo. Era Umar bin Khattab radiyallahu anhu yagamba nti ijtanibu a'da Allahi fi idihim, mwewale mwesambe balabe ba Allah subhanahu wa ta'ala mu nnaku zaabwe. Hadithi Imamu al-Bukhari yajireeta mu kitabo kye At-Tarikhul Kabir, era ne Imamu al-Bayhaqi naagireeta mu Sunan al-Kubura, mwewale balabe ba Allah subhanahu wa ta'ala mu nnaku zaabwe. Bw'atyo bwe yagamba Umar bin Khattab. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu suratu Maryam
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا بقى ما بتلي بسلام وابو انت الله سبحانه وتعالى يزار وموانا لقد جئتم شيئا إدا لقد جئتم ابو غيري شمي ngamu ogere kigambe kinene idda makulu azima ngamu ogere kigambe kinene ngamu mulese ensonge nene ensonge eyo olwobunene bwayo takadu samawatu yatafattaruna minhu kaburakata eguru okuba nti nno lyeyasaaya salibagwire watanshaqul ard era kaburakata enso okuba nti nno yeyaseebamire وتخر الجبال هدا إلك بركتا أكبان تنو إنسوزي زم من ترازي بغير إغرور بركتا أكبان تنو ليأسا بغير ننسى بركتا أكبان تنو يأي أبو زامو بمير أتلا ننسوزي زم بركتا أكبان تنو زم من توكا زي بغير زي بكتا زي بغوند نجي إيه بيباو olwobu sungu eguru lyabulira ngomuntu azaza Allah omwana eguru liwulira obusungu ngomuntu azaza Allah omwana neribula kata okuba nti no lyeyasamuli kugwire gwazaza Allah omwana nensi newulira obusungu ngozaza Allah omwana nebula kata okuba nti no yeyabuluzaamu ekumire oleme kuwangalira ku kulubuto lwayo oleme kuwangalira ku nguru kwayo ngozaza Allah omwana ensozi ziwulira obusungu ne ziwuliranga zaagala zememento lezigwire ove ku nsoveko toyina ko mugaso gwazaza Allah omwana Ibn Abbas ne Ka'b baga matifazati samawati wal ardu wal jibal wa jami'ul khalaiq إلا الثقلين وكادت أن تزول. الغورو نانسي نانسو زينبي توند بيوننا بيتيا مننا كويزو بيفو نو كتيا نو كويرا ليكريرا بيبيرا كتبوچ بيبيرا كويرين إلا الثقلين وكجاكابا تناما جيني ديبيو كيبي تابيرا نا كويرا ليكريرا مننا كويزو Nehebi tuonde vyo nebi sikande bibera mkwela likirida. Oruwa busungu Allah wabera na abuo muna kwezo. Olaba gulule linyiga. Katatoro Allah tabarak wa ta'ala. Olaba siye nyiga. Nebulo kweya samwe kumire. Gwazaza Allah umwana. Katatoro Allah tabarak wa ta'ala. Yobu sungu wabera butia. Bato ibn Taymiyyah wagamba. Olaba oru sozi. Lunyiga ne rubula katoko kwanti no rumemetu karukube rugwire karatoro Allah tabaraka wa taala obusungu abana bunji munna kwezo Yesu ngalachi nti faziati samawati wal ardu wal jibal wa jami'ul khalaiq ebitonde byo nabi bera mu kubunkenke bibera mu kwera likirira ngo jeka abantu na majini agamati wakadat antazula Ibn Abbas agamati kabula kata ebitonde ebyo byo okuba nti nno bivaawo bivewo ekigenda okudda ko kigenda okutuukawo nga byo tebiriiwo olw'obusungu Allah bwabeera nabyo bwabeera nabwo mu kiseera ekyo Ka'b yagamba nti waghadhibatil malaikatu wasta'arat jahannam hina qalu ma qalu malaika zinyiga nomuryo jahannama ne gufurumye nnimi olw'obusungu ne gweyongera okwaka ng'abatali abantu abo boogedde ekyo kye boogera ekigamba nti ittakhadha Allahu walada Allah azadde omwana malayika zinyiiga ne zisunguwala n'omuliro ne gweyongera obusungu ne gufurumya nnimi zaagwo olw'ekigamba abantu kye boogera nti Allah subhanahu wa ta'ala azadde omwana Therefore bannange omuntu yenna yeetaba awamu n'abantu abo mu kukuza ennaku ezo obusungu bwa Allah ayinza obutabuwona obusungu bwa Allah ayinza obutabuwona saba Allah tabaraka wa taala fenna taasa obusungu bwe kyensembyayo tumalirize mu dakiika 2-3 mu kwetaba awamu n'abantu abo
ngaba kuzenna kuzabwe mubera mu shahada tuzur Allah bayara yogera ku ibadu rrahman kubadube abenkizo abo muzinzi yagamba ti walladhina la yashhaduna zura wa idha marru bil lagwi marru kirama abaduba Allah لا يشهدون الزور الضحاك نمجاهد نالربيع بن انس بقمت لا يشهدون الزور اما كنت لا يشهدون اعياد المشركين تبيترا ميدي زابا شركو بوات الضحاك نمجاهد نالربيع بن انس بقام لا يشهدون الزور أبدوا الله سبحانه وتعالى ابو مزين زارين كيزو abechi tibwa la yashaduna zura amakurunti tebeta bamuyidi zabatali basiramu tebazeta bam tebabinuka munnakwezo tebasanyuka munnakwezo tebachachacha munnakwezo wa idha marru bil lagwi marru kirama bolanga bayita kubintu bitaina makuru babita konga batabiraba amanyi batafsiri bagamba mujahiriya abatali basiramu baine sanamu ibali basinza nenge sanamu eryo mukulisinza bali nango olunaku lumu mu buli wiki ngolunaku olwo bwe lutuuka bagende wali sanamu eryo ne bazanyirawo emizannyo egy'enjawulo kakati abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala abakkiriza abebitiibwa Allah bayogerako agamati baba bayita ku bantu aba bashiriku nga bali mu kuzannyira wali amasanamu gaabwe la yashaduna zura tibabeerawo kuyimirira kwetegereza tebayimirirawo kwetegereza kulaba bano nga bazannya aa tebabeerawo era mu kuyitawo marru kirama bayitawo nga la yaltafituna ilayhim tebabatunuulira tebabateekako maaso gaabwe nibe nyini bibazanya tubiteka ku birozo byawe n'abana babwe babaziza okubeera webazanyira emizannyo egyo babaziza okulaba abantu abo nga bazannya emizannyo egyo tebabaganya kugiraba Allah subhanahu wa ta'ala n'abawaana n'abatendereza mu Qur'an olw'ekikolwa ekyo abakkiriza tebeetaba muyidi z'abatali basiraamu tebegatta wamu nabo mu kukujjuka n'okubinuka la yashhaduna zura wa idha marru bil lagwi marru kirama babiyitako ng'abatabirabye so baganda bange ensonga eyo bwetyo bweri seeka ekibuuzo kino kibuuzibwa nnyo bane budde bugenze ne waliwo ebintu ebyolanga tebirikika seeka singa ku lunaku olwo nfumba akamere ne abaana bange ne bakalya ku lunaku olwo ne babanga tebagenda kugenda ate kulebeeta batali basiraamu seeka ekyo kiramula kitya kiri kitya kakigatte wamu na kino seeka abatali basiraamu batuyita tubasalireko enkoko zaabwe mu lunaku olwo seeka ekyo kiri kitya n'ebirala nga bwugenda obibuuza naye kansooke mmalirize bino omusiraamu tokkirizibwa kusalira atali musiraamu nkoko ye mu lunaku olwo olw'ensonga zino wammanga esooka Allah yatugaana okuyambagana mu bwonoonefu n'okumujeemera wataawanu ala albirri wattaqwa mba baakuyambagana muyambagane mu ebyo ebirimu okutya Allah subhanahu wa ta'ala n'okumugondera wala taawanu ala alithmi waludwan temuyambagananga mu ebyo ebinyiiza Allah subhanahu wa ta'ala era ebirimu okumulumbagana ebyo temuyambagana kakati omukatuli kyono bwakuyita omuyambeko
omusalire ku nkoko ye ey'olunaku abeera akuyita kumuyambako aha mu ithimu naki na udwan akuyambako akuyita omuyambeko mu kujeemera Allah n'okumulumbagana akuyita omuyambeko mu kujeemera Allah n'okumulumbagana ekyo kimu ekyokubiri lwaki omukatuli kyona enkoko tagyesalira lwaki ye tagyesalidde lwaki ayita ggwe kiki ggwe ky'olina ky'atalina ekimulemesezza okusala enkoko eyo kiki ky'olina ky'atalina ekimulemesezza okugisala okuggyako shahada kye kyokka ky'olina ekimulemesezza ye okugisala kye kyokka ekimulemesezza otherwise yandibadde agyesalira talina bwetaavu bwakuyita musiraamu kugimusalira katono nnyo kankuzeeko emabega ku mulembe gw'omubaka alayhi salatu wassalaamu before ng'ekibula tetunaba kutwolekera kaaba gye twolekera olunaku olwaleero twali twolekera shaami eyerusalemu baitul maqdis nga gye twolekera ku masjidu l aqsa nga bwe tuba tusaala gye twolekera gye tutunula abasajja abayahudi n'abanaswara ne batuukirira omubaka alayhi salatu wassalaamu ne bamugamba nti muhammad lima tastaqbilu qiblatana walam tu'min bidiinina lwaki olekera ekibula kyaffe ate nga tokkiririza mu ddiini yaffe lwaki oyolekera ekibula kyaffe ng'ate eddiini yaffe togikkiririzaamu omubaka alayhi salatu wassalaamu ekintu ekyo kyamuluma nnyo kyamulumyanga nnyo omutwe kyamunakuwazanga nnyo naye nga talina kyakkola era yatunulanga bw'ati ku ggulu n'ennaku n'ennyiike naye nga talina kyakkola allah subhanahu wataala kwe kugamba nti kad nara takalluba wajhika fi ssama tulaba okuddiriŋŋanya kw'amaaso go ku ggulu ng'olina meseji gy'osindika gye tuli oba oli awo naye falanuwalliyannaka qiblatan tarudaaha tugenda kukukyusiza ekibula nga bw'okyagala tukwolekeze eyo gy'oyagala okwolekera fawalli wajhaka shatura almasjidi lharam kyuka oyolekeze ekyenyi kyo eri masjidi lharam allah n'amukyusiza ekibula olw'okuba nti nno abatali basiraamu baali bamumookinga nga bamujeeja lwaki ayolekera ekibula kyabwe ate nga takkiririza mu ddiini yaabwe wano nyinawo ekibuuzo ekimu kidde eri basiraamu ekirala kidde eri batali basiraamu lwaki abasiraamu mukuze ennaku z'abatali basiraamu ng'ate temukkiririza mu ddiini yaabwe lwaki mukuze ennaku zaabwe ate nga temukkiririza mu ddiini yaabwe nga n'ebyo byennyini bye bakuza mu nnaku ezo ze mukuza temubikkiririzaamu temukkiriza nti allah azaala kyokka ate mukuza olunaku yesu kristo lwazaalibwa ng'abalukuza balukuza nanzikiriza yakuba nti azaaliddwa allah yamuzaala lwaki mukuza easter ng'ate ekikuzisa easter temukikkiririzaamu lima tastaqbil qiblatana lwaki olekera ekibula kyaffe ate nga tokkiririza mu ddiini yaffe lwaki okuza ennaku zaffe ate nga tokkiririza mu ddiini yaffe ekyo ekibuzo kidde eri basiraamu kino kidde eri batali basiraamu atali musiraamu lwaki ompita nkusalira enkoko ng'ate tokkiririza mu ddiini yange lwaki ompita nkusalira ensolo yo ng'ate tokkiririza mu ddiini yange lwaki togyesalira lwaki togyesalira bw'oba ng'olaba ng'eddiini yo ntuufu era ky'oliko kituufu allah akyagala akisiima lwaki enkoko togyesalira waliwo basseeka abamu
Gowulinanga agamba nti kakati ate oseeka mu hikima omusiraamu agendeko kagisale kubanga ate tulaba nti kakati bw'ataagisale waliwo abasiraamu abamu abalina emitima emiyabayaba nga bajja kulya oba oluusi n'abaana nga bajja kulya olaba bali enkoko enkaafu nga yasaliddwa atali musiraamu bulabula tola tugende bannange nedda abaseeka abogera ebyo abamu balina enzikiriza egamba nti nno abakatuliki b'omulembe guno Protestant b'omulembe guno beba ahlul kitabi beba ahlul kitab era abakatuliki aba Protestant abo Allah yatukkiriza okuwasa abakazi baabwe era yatukkiriza n'okulya ebyo bye basaze wa ta'amu alladhina utul kitaba illul lakum n'ebisaliddwa abatali basiraamu abayahudi n'abanaswara n'ebisaliddwa bannannyini bitabo biri halaali gye muli mmwe abasiraamu okuba nti no mubirya bwe mubanga muyina enzikiriza efaanaganako bw'etyo obanga muyina endaba efaanaganako bw'etyo ku bakristaayo n'abaprotestanti b'omulembe guno lwaki ate mugamba nti Muhammad agenda abasalira enkoko mbu kubanga waliwo abasiraamu abajja okugiryako ng'ate esaliddwa atali musiraamu bwe banga esaliddwa atali musiraamu tutambulire ku ndaba yammwe ey'okuba nti naasaze muyahudi oba munaswara mu ahlul kitab Allah yatukkiriza okulya ebisaliddwa ba ahlul kitab byonna ogenda okutunuulira nga ekituufu kiri nti kukwata tteete kukwata ssubi omusiraamu ekyo ky'ekigambo ky'abamanyi bonna min asalafi walkhalafi ky'ekigambo ky'abasahaba bonna hatta ne basahaba abatono abaripootingibwa okuba nti nno bakkiriza omusiraamu okureceivinga hadaaya okuva mu batali basiraamu okureceivinga ebirabo okuva mu batali basiraamu mu nnaku ezo gye bali basahaba abaripootingibwa okuba nti bakkiriza okureceivinga ebirabo okuva ku batali basiraamu mu nnaku ezo kati nga bwe kiripootingibwa ku mamaffe Aisha radiallahu tabaraka wa ta'ala anha nti ye mundaba ye yali akkiriza okuba nti nno abasiraamu mureceivinga ebirabo okuva mu batali basiraamu mu nnaku ezo wabula kiripootingibwa kuba ku ye newankubadde nga liwaaya gyekyayitiramu riwaaya nnafu era ibini taimiya rahimahullah ne ibunu qayimu aljawzi rahimahullah balaba ng'ekigambo ekyo kituufu era kibaliko nti omusiraamu akkiriza okureceivinga akkirizibwa okureceivinga ebirabo okuva mu atali musiraamu mu lunaku olwo wabula aboogera ekyo ky'owulidde bagamba nti ebirabo ebyo biteekeddwa okuba nga si bya nnyama ebirabo ebyo aboogera kiri nti mukkirizibwa okureceivinga gifts okuva mu bantu abo mu nnaku zaabwe ezo bagamba nti biteekeddwa okuba nga si bya nsolo ezaasaliddwa nga si bya nnyama ebirabo ebyo bonna abakyogera amakulu nti ensonga eyo eri muttafaku alayhi abamanyi bonna bagyegattako nti tokkirizibwa kureceivinga kintu kyonna kiri mu nnyama kuva ku atali musiraamu mu lunaku olwo ekyo abamanyi bonna bakyegattako era yenna ayogera ekyawukana ku ekyo abeera ayawukanye ku ijimaa ku kintu ekyegattibwako abamanyi abeera ayogedde ekigambo ekyawukana ku ekyo ekyegattibwako abamanyi simanyi oba ntegerekese bulungi so bwe tubanga tetukkirizibwa kureceivinga nnyama subhanallah kureceivinga nnyama kuva mu bantu abo mu lunaku olwo kalate olwo watyona agenza ogisala ekigambo ekyo mukyetegereze era mukiteekeko eriiso ejjoji kati kino ekyensembyezzaayo ngenda kukigattira era wamu na kino kyenvuddeko mbigattire wamu tufune okwanukula okusembayo omubaka alayhi salatu wassalaamu mu hadithi ya thabit bin dahak radiallahu anhu agamba nti nadhara rajulun ala ahdi rasulillahi salallahu alehi wasallama an yanhara ibilan bibwana omusajja ku mulembe gw'omubaka alayhi salatu wassalaamu yeeyama okusala eŋŋamiya ng'agisalira mu kafo akayitibwa buwaana kafo ako kaliraanye makka bakayita buwaana kati ono yeeyama okusalirawo eŋŋamiya mu kafo ako wabula nga tannakikola yasooka kujja wa nnabbi amwebuuzeeko oba kyagenda okukola kituufu kikkirizibwa
ويتوكي ونبي نامقامت يا رسول الله إني نذرت أن أنحر إبلا ببوانا ومبكوا الله نيا موكسالي لنغمية مكفيتي وبوانا نتوكيريزي وكويا ماكوانجي نبي نغتان نبكو موانو كلا يسوكا نابوزا بسوهابا أبا من يبرون جاكا تونغواكو أجندو كوانو كورانغا مزوكو تكيرا إتشتوفو كتونغواكو نابوزا بسوهاباتي هل كان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد مكتون واكو والي وسنم مسنم غابانتو بمجاهلية إلي علي رسينزبوا أبانتو بمجاهلية باينا وسنم غابالي سينززاو بس أبنى ممغانتي ندات والي وسنم يوناو أوكي إتبوزو النابابي يمابوزة هل كان فيها عيد من أعيادهم bali bategekedde woko yidi muyidi zawe bali bategekera webi ebikujjuko mu bikujjuko byawe basobane bamgama tila nedda ombaka ali swato salamu ko kugamba sahabo oli nti aufi binadhiri kabo chiba bwekyo tukirizo okweyamako amakuru nti wava kubanga waluwe sanamu eyali lisinzibwawo ne wankuba denga mu kiseera kino tebachali sinzizawo nenga lyali lisinzizidwawo before yandi baddamu gana siga wali wesanamu ebye bali basinzirizawo awo ni wakubaddenga right now tebachali sinzizawo yandi baddamu gana atera wava kubanga bali bategekedde woko omukolo yidi yabo abatali basiramu abo ni wakubaddenga mu kiseera kino tebachali tegekerawo era stiru yandi baddamu gana lwaki olwensonga nti no ona ava kukwata n'agenda n'asalira wengamiya ye mukifecho nga wali wesanamu eri ali bisinzibwawo abandi badde bayitawo nga bamulaba bandirowoozezza nti ali kunzikiriza yemu neyabali abali basinziza wesanamu era ali mukusalirawo ngamiya ali mukusalirawo nsolo olwabali oba mukitegedde abandi mulabe bandirowoozezza nti ali kunzikiriza yemu neyabali yensonga lwaki nti ali mukola atya ali mukusalirawo ngamiyaawo asaliddewo ensolo era bandirowoozezza nti awo ali mu kukulizaawo yidi ali mu kukulizaawo mukolo nga abaakulembere baali bakikola yensonga lwaki nti nabbi yali amugaanyi kiva kubanga bwekito bwe kiri baleme okumulowooleza nti naye ali mu kusinza sanamu eryali lisinzibwawo baleme okumulowooleza nti naye ali mu kukuza yidi nga bali bwe baali bagikulizaawo ekyo kimu ekyokubiri aleme okwefaananyiriza abatali basiraamu abaali basinzizaawo essanamu awo newankubadde nga ate ye nniya ye tagenze kusinzizaawo ssanamu yagenze kusinzizaawo Allah we atuukirizewo kye yeeyama ye nniya emututtewo naye nabbi amugamba nti wava kubanga waliwo essanamu eryali lisinzibwawo mbadde sikukkiriza newankubadde nga ate gwe ekigendererwa kyo enniya yo ndala katuddeyo ku bano ono agenze okusala enkoko enniya ye endala ontegedde ye agenze kusala nkoko ng'enniya ye endala naye ate agisalira mu kiseera ekimanyiddwa nti ekiseera kino kizaazizibwamu Allah omwana bakizaazizaamu Allah omwana ye ayina kigendererwa kirala naye ate ekiseera mwagenda okukolera ekyo ono omusajja agenda kusala ngamiya na nniya ndala naye ate ekifo mwagenda okukolera ekyo waliwo bye baali bakolerawo abatali basiraamu ekifo gwe nniyayo kituufu nnungi teyina mutawaana ogenda kusiiza Allah naye woogenda okukolera ekyo gwe nniyayo nnungi naye ekiseera mwogenda okukolera ekyo bwe bakulaba ng'oli mu katale weetala weekaja oguza amatooke okoze otya ekiseera mwokolera ekyo abakulaba balowooza ki nti ogenda kuguza Idul Fitri kyebalowooza oba balowooza nti ogenda kuza Idul Adha balowooza nti ogenda kuza Christmas toyina wooteeri nti ebyo byogula ogenda kubifumba mu wooteeri yo togenda kufumbiza muwala oba togenda kuwasa
nti byobyogira bya mukoro gwa kuwasa gwa mbaga nedda abakulaba bonna bamanya nti yagula bintu bya Christmas ekiseera mwogenda okukolera ensonga bwebanga ekiseera ekyo mwogenda okukolera ensonga waliwo ekimanyiddwa mu kiseera ekyo nga kikolebwa abatali basiraamu tokkirizibwa kikola nga bw'olabye ennabbi bwaganye omusajja bw'abadde agenda okugaana omusajja ono okutuukiriza kye yeeyama ava kubanga mu kifo wayagala okusalira eŋŋamiya baali basaliddewo subhanallah baali basinzirizaawo kesanamu obanga bategekeddewo yidi newankubadde nga mu kiseera kino yidi tebakyagikulizaawo era teriiwo mu kiseera ono yali abuuliza ekibuuzo naye olw'okuba nti yali etegekeddwawo oko yali agenda mumugaana kakati mu kiseera kino omusiraamu ekikuguza ebintu wetale okola otya sima nti ate neibampise nodduka emisinde ogende osale enkoko kiki mu kiseera kino ekyobukambwe ekyokweraliikirira kwa buli kitonde ekyokwennyamira kwa buli kitonde Allah atutaase Allah atutaase bannaye kankomaawo okujja kati ng'oli alina kibuuzo nenze ebyange bikomyawo olwo bye nabadde nategekedde abatali basiraamu naye obudde bugenze ate nabo sibalabawo nnyo so sigenda kubyogerako kubanga nabadde njagala ddala tukakase Yesu Kristo yazaalibwa mu lunaku olwo nga bwe bakyogera oba byabwe bipange ekyokubiri Yesu Kristo mwana wa Katonda nga bwe bakyogera okusinziira ku Bayibuli oba bipange kubanga mu Bayibuli Yesu Kristo talina weyitira mwana wa Katonda ate talina wagambira bantu kumusinza talina weyitira mwana wa Katonda ate era talina wagambira bantu kumusinza naam okujja ng'oli alina ekibuuzo kati asobola okukibuuza biiznillah mu budde obutono tukyanukule ate tugende twebaake inshallah naam ajja tina maganda tewali alina kibuuzo kyembadde ndirabidde okwozaayoza abatali basiraamu mu nnaku zaabwe zino tekikkirizibwa kubanga mu kubozaayoza obeera nga ategeeza nti nno weegatta wamu nabo mu kukakasa ekyo kye bakakasa mu lunaku olwo teri omuntu n'omu gwe nali mpuliddeko bukyanga nzaalibwa ayozaayoza munne nti wabula weebale kubba okawulidde akagamba ako weebale kubeera successful mu bubbi congratulations kudos simuwulirangako omuntu akongratulatinga omuntu olw'okwenda twakenda kubameka bodde kawunti yeeri kumeka nti abiri tya wallahi oli wamutawaana congratulations weebale kutuuka ku kkubo eryo okawulidde teri n'omu asobola kwozaayoza muntu lwakuloga wallahi wamuloze weebale kutuuka ku kkula eryo bw'obanga tosobola kwozaayoza muntu mu bikyamu ebyo ng'okikakasiza ddala bulungi nti mu kumwozaayoza ojja kuba omulaze nti oli wamu naye ojja kuba omulaze nti nno oli wamu naye mu kumwozaayoza era okkaanya ku kye yakoze okkaanyiza wamu naye ku kye yakoze bw'obanga ekyo tosobola kukikola kwabo kati ate lwaki okikola ku muntu azaaza Allah omwana n'omwozaayoza okutuuka ku lunaku ye lwalaba nti Allah lwe yazaaliramu omwana
nga Allah akiyita kumuvuma nga Allah akiyita kumuvuma nakumuwemula okugamba nti yazadde omwana nga gwa mwezaayo zookakasa ddala bungi nti kul huwa llahu ahadun lam yalid walam yulad tazaalira tazaalibwa naye ate n'osanga atali musiraamu mu lunaku lwe n'omwozaayoza nga omugamba nti yeebale okugatuukako amazaalibwa ga mukama waabwe Yesu Kristo mwebale gatuukako kyamu naye mwebale tusabira ng'olinga ali mukozaayoza omuntu eyazadde nti mukulike bebi webale kutuuka ku kkula ly'ennyumba eno Allah akutere mubaraka wazimbye amaka mune webale kugula kamotoka Allah akutere mubaraka oli ali mu kuzaaza Allah mwana gw'oli mu kumwozaayoza ddala oyinza okutulimba nti tokkaanya wamu naye nti Allah yazaala omwana kubanga tosobola kwozaayoza muntu ku kintu ky'otakkaanya naye tosobola kwozaayoza muntu mu kintu kikyamu tosobola so ensonga y'okwozaayoza abatali basiraamu mu nnaku zaabwe ezo ekyo tekikkirizibwa tokkirizibwa kubozaayoza kubanga mu kubozaayoza ojja kuba omaze okubalaga nti nno tuwafiquhum okwatagana nabo mu ntegeera yaabwe ne mu nzikiriza yaabwe Naam. Seka chaino bado ine chigambo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awaze chibuza mu inbox nachisomanga bachiweleza. Gambye a non-Muslim gives me food on Christmas. Lwaki ninakujiwa nesijiria yet to me it seems like those other days ngabadde ampa era nga emmere togiyiwa terina yali akyogedde nti giyiwe teriina omu mu bamanyi yali akyogedde nti emmere giyiwe wabula omuntu oyo muteerewo embeera ey'okuba nti mu lunaku olwo takuwa mmere bwobanga okisobodde muteerewo embeera emumanyisa nti gwe tokwatagana naye mu lunaku olwo temukwatagana mu ntegeera yaalwo temukwatagana era ne byajaguza byakuza mu lunaku olwo gwe tobitegeera tobimanyi okategedde nga bw'otasobola singa akambuuza ekibuuzo omusamize bategese omukolo mu ssabo bategeka omukolo mu ssabo basaze endiga basaze embuzi basaze biki kwe basaze ne bafumba ne bakuweerezaako wamma ajati nabira rukundo osobola okulya wanji naye ng'osobola obikkiriza bakuwe osobola obakkiriza bakuwe njawulo ki eri wakati w'omusamize munyeenya nsaasi n'omuntu azaaziza Allah omwana njawulo eri luddawa fona twagulumiza nnyo omusamize netulaba nga ekikye kinene nnyo okusinga ekyomukatuliki azaaza Allah omwana enjawulo eri luddawa kaakati omukatuliki ono bw'abanga akuwadde emmere oli waddemba okugigaana nga nti nedda sikkaanya naawe mu byewafumbidde emmere eno
Bubango li bold enough okubanti okimugamba. Bubango li bold ngosobola okuyimirira n'omugamba ensonga. Naye obanga weetiikirira ng'oli mu bano ba yes yes emmere n'agikuwa bw'obanga ogirinamu obwetaavu gwe ng'ogirinamu obwetaavu kubanga osobola okubeerawo omuganda wange nga toyinamu yadde ssente zigenda okugula ekyemisana toyina nawe essuubi w'osuubira kuzijja nga toyina nawe osuubira kujja kyamisana bw'obanga olimu abagirinamu obwetaavu nga waliwo haja muliha obwetaavu obw'amaanyi bw'olina mu mmere eyo osobola okugirya tekirina mutawaana osobola okugirya tekirina mutawaana wabula obanga toli mu bayina bwetaavu bw'amaanyi obwo bwe twogeddeko obwa siina kyakukola ntunudde no ntunudde nsiina ngenda kujja kyakulya bw'agikuwa nga weetiiriridde togiyiwa funa ayina obwetaavu ogimuwe funayo omuntu ng'ayina obwetaavu obw'amaanyi ogimuwagire naye togiyiwa togiyiwa kubanga in the first place emmere eno yonna Allah yagitondera abantu kumusinza era agitondera bamusinza abatamusinza abatasinza Allah nga basinza birala ebitaliiye bagenda kubonerezebwa olw'emmere gye baalya kitegeeza nti emmere eno yonna Allah yagitonda nga agitondedde ffe yaffe abasiraamu yaffe abasiraamu tuyina kugyeyambisa okuba nti no tumusinza Allah subhanahu wataala netufuna amaanyi agamusinza yaffe Allah subhanahu wataala yagamba mu suratu lmaida nti la junaha ala alladhina amanu waamilu salihati laisa ala alladhina amanu waamilu salihati junaun fima taimu abakkiriza Allah subhanahu wataala ne bakola emirimu emirungi tebalina mutawaanako ebyo babeera balidde amakulu nti nno abatali bano aboogeddwako balina omutawaana ku babeera balidde Allah agenda kubavunaana kwe balidde ne batebyeyambisa mu kumusinza nakukola mirimu mirungi Ibn Uthaymeen bwatu bwe yanyonyola ayo mu suratul maida okategedde laisa ala alladhina amanu waamilu salihati junaun fima taimu idha mattaqau wa amanu aye gambe etya laisa ala alladhina amanu waamilu salihati junaun fima taimu idha mattaqau wa amanu ebbanga ne bamalanga mu kulyako abeo kyebalidde bagenda kuba nti nno subhanallah batya Allah subhanahu wataala n'okumukkiriza n'okuba nti bakola emirimu emirungi Allah gyeyagalira gy'asiima naye atali abo aboogeddwako afuna omusango mu mmere gy'abeera alidde kati emmere eno in the first place Allah yagitonda ng'agitondedde ffe abamusinza abamwawula abatamugattako kantu konna togiyiwa bw'aba agikuwadde nga weetiiriridde tosobodde kubeera muvumu kumugamba funa gw'omanyi nti mwetaavu nnyo gimuwagirye okategedde ekyo kigambo kikulu wabula oba otambulidde ku ndaba y'Ibn Taymiyya rahimahullah ne Sheikhul Islam ne Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah tabaraka wa ta'ala bo bagamba nti bw'agikuwa emmere osobola okugirya newo batatunulidde kyabwetaavu osobola okugirya kasiteeba nga teriimu nnyama nkoko nnyama ya nte nnyama ya mbuzi kasiteeba nga teriimu nnyama ekyo bonna bakigaana naye oba otambulidde ku kigambo kyabwe abo emmere weerire kasiteebiba nga bijanjalo binyeebwa kabeji n'ebisigadde nga si nnyama bagidde parties zino zeyawulidde batali basiraamu yes teziriimu kusinza naye zeyawulidde batali basiraamu ekibuuzo ekyo banna kidde erimmwe birthday parties teziriimu kusinza yes naye zeyawulidde batali basiraamu ekyokubiri birthday parties zino
zinamu akenja uro kuzine naku ateze tulimu kuogera ku kubanga zino zen naku zimanyidwa zikuzibwa abantu bonna buli mwaka abantu bonna olunaku olwerutuuka balukuza bonna mu nsi yonna buli mwaka naye birthday party ebeera ku muntu naye ekibuuzo kyange birthday parties zino zeyawulidde batali basiraamu bwe kiba ng'okwanukula nti ye birthday parties zeyawulidde batali basiraamu tekikkirizibwa kubanga kibeeramu okubeefaananyiriza naye bwe kiba nga birthday parties tezeyawulidde basiraamu nam okwanukula nti tezirina mutawaana zikkirizibwa kubanga tezirina kakwate konna nakusinza السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ نزيم بدي مبوزا ومونتو وابانغا يكاي مسلام وكاك وراتيا من نكوزينو يكاي وكا نغابينا مبازاد دي بي انتي بيبوزا باني مبوزا نايتي بيكري بيكرا نغابينا مبازاد دي بي جاچا بيرا وبانغا بيرا يكا نيو وكا مفاميلي يكاي مسلام وبسكا دي سبسلام نغابينا يكا وابانغا بيرا يكا nga tabeera na bazadde be oyo aba yeetwala era aba yeeyimirizaawo akola eddiini ne waabanga abeera mu bazadde be wabeerawo embeera bbiri eitha okubanga bagenda mu mukaka okuba nti nakuza olunaku olwo nga bbe we bagenda okulukuza oba okubanga tebagenda ku mukaka kulukuza nga bbe we bagenda kulukuza bw'abanga akakiddwa tekirina mutawaana era tajja kuvunaanwa kubanga ali mu bakakiddwa niwe wabanga takakiddwa kuba nti olunaku olwo alukola ki kuba nti olunaku olwo alukuza nga bali bwe bagenda okulukuza utateekeddwa kuba nti nakola ki tateekeddwa kuba nti nno alukuza ekintu kya birthday party eno kyannema okutegeera birthday party zino zeyawulidde batali basiraamu bwobaawo amanyi ku nsonga eyo osobola okujja n'otuyambako biidhinillah bwe ziba nga zeyawulidde batali basiraamu tetukkirizibwa zikuza so nga ate abamanyi abasinga obungi ndaba ekyo kibaliko nti zeyawulidde batali basiraamu era bafundikira bagamba nti okkirizibwa zikuza naye nyina abamu be nalaba mubamanyi nga bagamba nti aa baathidde zino tezeyawulidde basiraamu bokka era bo ne balamula nti zikkiri naye kyetaaga okwetegereza okumanyira ddala ensibuko oba ddala zeyawulidde bo oba nedda seeka walugembe paho obadde olina rayi ku nsonga eyo assalamu aleikum warahmatullah waalaikum assalam warahmatullah nalina omusomo gwe nawulirizaako sheekh omu ng'alaga nti no zisiguka mba almajusi nti era okuba nti baali bablowinga kandos ewozi omwalingamu akabonero akalaga okusinza omuliro okuba nti omuntu yenayena niwaba asaala takkiriza omuliro okumubeera mu maaso so nze rayi yange ndaba nti ngenda ne bali abagamba nti zisiguka mu basiraamu batali basiraamu kitegerekese خلاص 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 ايش تبغى تتشود بتشبع عنك تشيلي من زكريزا عنك بتشوف قد أنت لا أسرية شوية يو سوالك شيء نكانو زي كموان نبي سكادة أو كاتي تشوف تبغى تفو تبغى تيا أولي دبتر لي بسيرة أم تبغى تينا كتشيلك Tuwetu ina kuchirika. Ana ibibuzo biweddeyo? Ndabe wana mchati ku wafa wa silamu tetuzikuza. Yeah. Silamu tetuzikuza. Ebibuuzo biweddeyo bannaye ndowooza teri ayina kibuuzo omulala tukoma olwaleero biidhinillah.
obudde nabo bugenze zigenda mu ssaawa musanvu. Kyewuunyisa nnyo okubanga tukyalinako abantu 24 ku zuumu eno. Katukomawo bannange, tujja kutandikirawo inshallah. Abaana baffe tubateekemu okumanya nti ennaku ezo si zaffe, bakule nga bakimanyi ennaku ezo zaabali. Ffe Abasiraamu era ffe ng'Abasiraamu bakule nga bakimanyi ebibakula nga bakola batya ne bakula nga babimanyi. Ekyo ekikuyisa omulezi gwe ng'omuzadde kusobola okuba nti n'omwana wo omulera ku ndera ennungi ey'obuvunaanyizibwa n'amuyambako okukula ng'amanyi nti ateekeddwa okwawula Allah subhanahu wa taala mu kumusinza n'okuba nti n'amanya nti Allah subhanahu wa taala tazaala era teyazaalibwa Allah jalla jalaaluhu era talirizaala Allah tabaraka wa taala. Abaana baffe ekyo tukibagambe n'aba batali basiraamu n'abaana baabatali basiraamu baneiba bammwe musobola okubagamba nti baana bange eno wakubadde nga bazadde bamu ABCD naye ezennaku ABCD teziri mwana akule nga akimanyi newakubadde nga si musiraamu akule nga akimanyi nga gwe wakimugamba akule nga akimanyi nga gwe wakimugamba nti olunaku olwo ddala siluliiyo. بانك تقوم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته.